Njala muntagingire wano Mpuuga Masayas abere ku video eno. Njagala Seggona Lubega akali amaggwa abere ku video eno. Njala mumpitire Lubega Mukaakwa abere ku video eno. Njala mumpitire Michael Mabika abere ku video eno. Joyce Bagala njala abere ku video eno. Speaker Anita Amongi njala obere ku video eno. Njagala Thomas Tayibwa obere ku video eno. Uganda Law Authority njala mbere ku video eno. Njagala Abedi Bwanika abere ku video eno yeyita Omugalatia. Njagala omusajja wa Kabaka yeyita wa Kabaka Pokino atwala essaza ly'e Masaka obere kuno. Ba NRM propagandalists ne ba bloggers mwenna mbeetaaga mubeere ku video eno. Wasanya Karo Charles Peter Mayiga Ssalonga Mulengejja nkwetaaga ku video eno. Nja kwetaagako omukyala gwe bayita Catherine Kusaasira, mmanyi saa zino oba toli mu nnyonyi weteekateeka girinnya. Catherine Kusaasira nkwetaaga ku video eno. Nja kwetaagako n'omukulu gwe bayita Salvador ono wa comedy, mwetaaga ku video eno. Nja kwetaagako n'omwogezi wa parliament oba director of communication omukulu Chris Obole n'abalala mujja tusangayo. Benjagala muntagingire mumpitire ku video eno. Alright. Ndowooza katusooke tugende. Nsooke kigula luggi, nsooke bebaza. Ndowooza kansooke neebaze kuba buli agamba. Alright. Okusookera ddala nsaba kubeetondera kubanga omuntu bw'omala ebbanga tulaba ate nga bakusuubiza bakusuubira buli kana, bakusuubira va olwokusatu, olwokuna, olwokusatu n'olwokutaano n'olwessaano n'otajja, kiba kibi. Njala osooka okwetondera abalabi bange n'abawuliriza bange, okwetondera ensi yonna, okwetondera ensi yonna nti nsaba okunsonyiwa nti mu nnaku zonna ezibadde mbadde siriiwo olw'ebizibu ebyangwako. Nafiirwa muzeeyi wange abangi gwe mwategeera, gwe twaziika ku kyalo Kiwambya Ttanda ku Mityana Road ku lunaku olwokuna olwa wiiki gye tukubye emabega. So njagala okusooka obeetondera olw'okuba nti saasobola kuba nga nzija okubaweereza. Bwe nvaawo kati ate njala sooka kwebaza abantu bano bonna bonna. Abamu ngenda bateeka mu groups, munansonyiwa olw'ensonga y'obudde, then abasigadde munansonyiwa okuba nti obudde tulina butono. Okusookera ddala njala okusooka okutwala omukisa gwange okwebaza Bannayuganda mwenna okwetoola ensi yonna mwenna nti mwebale nnyo, mubalire ddala, temujjanga okwo olw'ebbanja lye mwampola nga nviriddwako muzeeyi wange Davis Nsumba Katoogo Muwanga, Allah gwe yajjulula ewiiki ewedde era n'aziikibwa ku lunaku olwokuna ku kyalo Kiwambya Ttanda. Mwebale nnyo, mubalire ddala mwenna gye mwakulumuka okuva, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njatwala omukisa guno okwebaza omukulembeze wange omu Robert Kyagulanyi Ssentamu, ssebo mukama wange obubaka nabufuna, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nja kwebaza secretariat ng'ekulira general secretary, ssebo obubaka twabufuna, mukulu Lusuubongo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nja kwebaza bakansalazi mwenna baatiddigga olugendo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njala kwebaza omwogezi w'ekibiina kya National Platform mukulu Waiso Mufumbiro, webale nnyo, chairman C5 Mityana. Njagala kwebaza ba foot soldiers bonna okwetoola gye mwasobola okuva. Njagala kwebaza nnyo baganda bange aba Freedom Border mwenna, mwebale okuba nti mwatindiga olugendo olwo. Njagala kwebaza balumbye diehard mwenna, ng'omanyi nti oli diehard mu group yonna gy'oli, ng'oli kika kya diehard, I salute you, mwebale kuba nti mwatindiga olugendo. Njagala kwebaza emikwano, abooluganda bakona emikwano, ba comrades mwenna. Njagala kwebaza abatuuze b'e Nakirebe, Kaggaba n'ebitundu ebiriwo byonna okwetoola Mpigi. Njagala kwebaza abantu b'oku Mukaaga, Kyengera, Nabbingo mwenna. Njagala kwebaza abantu mu America, UK, Europe, abo Middle East, abali mu Africa, Canada, nammwe mwenna basobola okuba nti mwatoola kye mwatoola okuba nti munziikirako. N'olwensonga eyo sijja kulandanga gajja okusaba eryato ne balimutwalako. Nja tutwala obuvunaanyizibwa okubebaza mwenna nti mwebale nnyo, mubalire ddala okumpola ebbanja, kubanga si kyangu mu mbeera mwendi okuba nti mwasobola okunziikirako ate namuzeeyi ne mumuweesa ekitiibwa. So mwebale nnyo, mubalire ddala. Sina kyenyinza basaba okuggyako okubebaza nti mwebale nnyo, mubalire ddala wonna. Wonna muzeeyi wooli, Mukama akuwumuza mirembe, tulisinkana mu nsi ensuubize, kubanga ffenna obudde yenjawulo ate tetulina kyetuyinza kuzzaako okuggyako Mukama Katonda yekka atuwa obulamu n'otuwa kyetusinga okwagala. Kale mwenna mwebale nnyo, mubalire ddala, Mukama abankuumire. Alright, katandike n'ekigula luggi, then tusimbule video. Mu kigula luggi kya leero ndowooza nabakolera post li nengibakolera right. Ennaku z'omwezi 6 ezakonka ku mwezi ogwokusatu omwaka, ennaku z'omwezi 6 ezakonka ku mwezi ogwokusatu omwaka 2024. Mu kigula luggi kya leero njala kibanyumire mwenna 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 mwenna. Manyi kisesa naye mujja kigumira. Ntandise ntya? Kankitandike bwe nti: mbuulira gw'oyita naye era nkubuulira empisa ze. Bwe tugenda okujja ekigula luggi kya leero, mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa ze. Munnange, gwe mukwano gwange omukyala oba omwami ali eyo, njala kukubuuza olwaleero otegeere bulungi nnyo ensi nga bwetambula. Ensi nga bw'etambula si bw'ogirowooza, etambula vice versa oba etambulira ku bikokojjo. Njala kutegeeza gwe bw'olabanga mulirwanaawo awolereza nnyo mukyalawo, kimanye nti balina ekyama ekikusike. Gwe omwami bw'olabanga mulirwanaawo awolereza nnyo mukazi wo nga mufunye obuzibu nga lw'ensonga ebakayanya, manya nti mulirwanaawo alina ekyama ne mukazi wo. Naawe omukyala bw'olabanga mukwano gw'omukyala omukazi awolereza nnyo bbaawo lwakukolako akavuyo, manya nti balina ekyama. Gwe ky'olina okumanya, tuula wansi, tuuza engalabyo, weetegereza ensonga, ojja kuziggusa era ojja zitegeeza. Kyekigwalwogi kyaleero kino kikufaananyizaako kitya? Ekigwalwogi kyaleero kino njalo kibategeeza nti bw'olabanga bbaawo, bw'olabanga neighbor awolereza nnyo mukyala wo nga mulinamu obuzibu, manya nti balina ekyama. Naawe omukazi bw'olabanga mukwano gw'omukyala awolereza nnyo bba olwo mufuna obuzibu, manya nti balina ekyama ekikusike. Ekyo nkiresaawo. Lwaki mbagamba ekigwalwogi kino? Ebintu bingi bibadde ku social media okuva lwe nafiirwa nga bitambula, naye ggwe teweewuunya nti ekibiina kya National Platform ekikyali ekito, ekikyali embeerera, kyajjamu enkwezenge, naye nga omuntu akirwanyisa kigwe ye Yoseri Tibahabulwa Rutabaisirwa mutabani wa Kalekye Ensire Emuzizire Ensanga Bisibe n'ekibiina kye ekya National Buzz Movement mubatadde ensimbi gamba n'okuwamba n'okusoba Bannayuganda obbatta. Naye bw'olaba ng'enkwezenge ze baali basize mu kibiina kyaffe ate abasinga oziwolereza ba NRM nga bagenda ku radio, bagenda ku TV, bagenda buli wamu, gwe ate omuntu gw'oyagala agwe ng'ekibiina oyagala kisaanewo kife kigwewo, ate otuuka otya okumanya nti ekibiina kyazzemu obuzibu, ate nga wandibadde okola nnyo kyamaanyi ekibiina ekyo kisaanewo, naye ate okola nnyo kyamaanyi okulemezaayo enkwezenge yandibadde esaanyawo ekibiina kyemwagala kigwe mangu. Ani abo abalonga? Mulowooza tetutegeera? So njala bategeeza nti mutegeere nnyo ebintu bino nti NUP kibiina kito, NRM esasudde ssente nnyingi kisaanewo, naye omuntu yandikisaanyewo eyandikiyambye kisaanyaawo ng'akyabuluzaamu, ate baba NRM bamudifendinga nnyo asigale mu kibiina, asigale mu kibiina ng'akolayo ki? Wandikola omuntu ekintu nolowooza, wandikola omuntu wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyambye muyambe. Kkiriza mukitegedde bulungi nnyo. Kyekigwalwogi kyaleero kati nkifundikidde. Njagala tutandike vidiyo ey'olwaleero, naye nga situnatandika vidiyo yaleero kamala okuyisawo akalango kamu kokka tugisimbule. Omuntu yenna ayagala okutambula mu mwezi ogw'e11 omwaka guno, waliyo conference eno mpya, bagiyita the third annual gender based violence, ejjatandika nnaku z'omwezi 29 omwezi ogw'e11 omwaka 2024, ekomekerezebwe ng'olunaku lumu ennaku z'omwezi 1 Desemba 2024. Eno ejja kubanga eri ku musingi okutegeezebwa nti gender based violence and intersectionality. Ejja kubeera mu ggwanga erya Canada mu kibuga Toronto ku Airport Marriott Hotel, 901 Dixon Road, Toronto on M9W 1J5. Bw'oba oyagala ebisingawo ku bateesiteesi n'okumanya ki ekigenda mu maaso, ojja tuukirira omuteesiteesi omukyala Veronica Jumba ku ssimu ye ey'omu ngalo. Oyinza ojja okubako butereevu oba omusindikira obubaka ku WhatsApp. Essimu ye eri +1 647 92903 40. Omutuukirire, ojja mukubira, ajja kuba akubuulira ebisingawo ku conference eyo, then tulyoke tumanye biki ebiddako. Kati ndowooza byonna bibadde bisibye bivuddewo. Kati njala tutandika vidiyo eno olwaleero. Mu kutandika vidiyo eno, okusookera ddala njala tegeeza Bannayuganda mwenna gye munadde, aba comrades mwenna baagala enkyukakyuka, nti amannya gange nze Lumbuye mumanyi, sirinda lutalo na comrade munnange yenna. Era gwaliyo ng'omanyi nti Lumbuye alina olutalo naawe mwayomba, siyomba na muntu. No, nze nabagamba nti njogera information nenjiteekawo neŋŋenda bwetuukawo. Oba gwe wayomba nange ng'osuubira nti nali njawulamu ekibiina oba nali nkola bikyamu, obwo bwali obudde bubwo, kuba nabagamba nti nze nzijja nenjogera ebigambo, wabula nze ebigambo bivunaanyizibwako, wabula sivunaanyizibwa ku kutegeerako okw'ebigambo bye banjogedde nangeri ki gy'obitwalamu. Kati ggwe engeri gy'otegeramu ebigambo bye banjogedde n'engeri gy'obitwalamu, obwo si buvunaanyizibwa bwange. Owulira Nvunaanyizibwa ku byenjogedde, naye entegeera gyenjogedde, ebiga byenjogedde, sivunaanyizibwa ku kutegeerako ngeri gyotegeeramu ebintu bino. Yensonga lwaki gamba nti sirina lutalo na comrade yenna kumpa sivinga oba engeri gye mwafunamu ebigere nabagamba all along. Sirina buzibu era sirina lutalo. Njala tugende mu maaso, tulwane eggwanga Uganda by all means. So mbategeeza, sirina lutalo na comrade yenna, era nze ntambula ku social media platform zonna nenziyitako munaku, sirina lutalo. Just ekizibu kyali kya budde kyokka okutegeera bye nali mbagamba. N'ekirala n'okubategeeza nti tebeera munnabyabufuzi gwesiga nti mukwano gwo. The moment you befriend a politician, oba ogenda kugwa eddalu. Ekyo nali mbagamba. So sirina lutalo lwonna na comrade munange, oba nakolako na oba saakolako naawe, oba gwe information wagiperceivinga ng'otya, sirina lutalo naawe era seetaaga kuneetondera, seetaaga ki. Njala tugende mu maaso, kubanga ekintu si tukimanyi nti Museveni ye mulabe waffe, tetulina mulabe mulala. Ndoza mukitegedde bulungi nnyo. So ekyo kyekikulu kya byonna njagadde obbategeeza, sirina lutalo na comrade munnange yenna. Oba wanvuma oba wakola ki, it's up to you, kubanga ebyokuvuma wamanyi ebyobufuzi, kasita wetaba mazina g'enkima ebyo bigenda okuvaayo. So kati gwali eyo ng'olowooza nti simanyi nakunyigira, no, nze sinyiiga, sirina buzibu bwakunyiiga kubanga mmanyi nwanirira ggwanga, ebyo bibeeramu. So mwenna nze sirina buzibu nammwe. Yensonga lwaki njagadde ntandike vidiyo ey'olwaleero. Alright, abasinga obungi mwagala kuwuliriza vidiyo biki byengenda okwogera, naye njala kubeera mulambulukufu, buli omu wuli ebyo byengenda okwogera olwaleero era obitegeere. Okusookera ddala njala tegeeza mwenna abazira nkima wonna we muli, mugende mulambule ku jjajjammwe omutaka w'ekika ky'enkima. Olumbe lumubala embiriizi, naye nga engeri gye lumubalamu tetegerekeka. Mwenna mbategeeza abazira nkima, mugende mulamule ku jjajjammwe, olumbe lumubala embiriizi. Wonna ng'oddira nkima, oba oli wa lujja, oba oli wa mutu, oba oli wa kasolya, ng'oli mu kika kya nkima, mugende mulambule ku jjajjammwe ng'obudde bukyali, musale amagezi mu ngeri gye mugenda okukolamu ebintu ebyo. Alright, kati okusookera ddala, mwe abasajja ba NRM, ba propagandalist abali ku social media, mbalamusizza, okansube nti muli bulungi. Ebiseera ebisinga amazima, obulimba bukeera, naye amazima bwe gajja gasanya buli kimu. Mwogedde ebigambo bingi nnyo, tubiwulidde, naye ekizibu si kya bigambo, wabula ekizibu kyakutegeera. Twabagamba ekigambo kimu nti ebyobufuzi Museveni bye yaleeta ebya blackmail, propaganda, divide and rule, tebikyakola mu Uganda, kubanze main interest yange yali yakuzuukusa Bannayuganda, mostly abavubuka, okwenyigira byobufuzi bya Uganda n'okubyogera, ekitaaliwo luli. Era nkimanyi nti ebitundu 80 ku buli 100 Bannayuganda bazuukuse, era mwe balinyo mubalira ddala. Kati ekikulu kya byonna, buli Munnayuganda asobola okweyogerera ensonga n'aziggusa. Twafuna omukulembeze atukulembera ng'ayagala amazima n'obwenkanya, era ng'atambulira ku musingi ogw'amazima n'obwenkanya. Kati ebbanga lyonna badde nzija information nga abantu bagifuna bubi, bagitwala bubi, naye bwemala netuuka, no problem, kubanga ebeetuusewo. Kati jalagamba ba NRM, ebiga bimwadde mwogera ku president, abatereddeyo documents zonna ze mbadde mwagala, mugende muddemu mukyuse bye mwogera nga mufunye obujulizi. Muddemu mukyuse mbadde mwogera nga mufunye obujulizi, mulekeraawo okwogera ebigambo bitakwatagana. Ensonga lwaki nti movement Robert Kyagulanyi Ssentamu emyaka egigenda 90 nga tawabirangako omuntu yenna defamation, kubanga he's a politician, amanyi ki ekirina okubeerawo. Naye mmwe bwe tuboogerako ebigambo ebituufu bibaluma nnyo. Kati mugende ku platform zonna tushariza information ya president gyataddeyo, eraga emmotoka, eraga emisolo gye yasasula, eraga sente za parliament na buli kimu, mugifune nga mbadde mulina ogifuna okuva ku propaganda mwe mbadde mwogera. That is wrong. Ekisookera ddala nabagamba nti bw'oba onoolwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu, making sure nti olina proper information, kyekisookera ddala. Ekyokubiri, making sure nti gwe naawe oli clean. Bw'oba toli clean, tulako wansi awo, nawo nvuddewo. Okusookera ddala, ebigenda mu maaso mu ggwanga tubiraba. Ngenda kukubira omulago gutakungula Bannayuganda mwenna abali ku social media platform, Facebook, Twitter, TikTok, yonna, buli muntu mutandike campaign egoba Anita Amongi ne Tayebwa mu parliament ya Uganda. Mbasaba tutandike okukola campaign egoba Anita Amongi mu parliament ne kubwa speaker, era Amongi akwatibwe. Anita Among, the so-called Speaker of Uganda, is the chieftains of forgery, bribery, corruption, and theft. Nga machiga chiri chechisi chieftains of better intelligence. Wabula, Anita Among is the chieftains of forgery, bribery, corruption, and theft. Ye kabaka akyasinze obubbi. Bino mbyogera. Soon or later, muyinza okuwulira nga Anita Among either akubiddwa kopa oba akwatiddwa. Nkiddamu, soon or later, muyinza okuwulira nti Anita Among yakubiddwa kopa oba yakwatiddwa. Chris Obore, njala kutegeeza. Bwe wajja mu ofiisi eyo, former speaker, omukyala alitwala Rebecca Kadaga yali akugobye. One, nga academic qualifications zo tezibalance, nga two, ng'olina record z'obubbi, so you are there to defend obubbi. Nkiddamu, omukyala Anita Among is the chieftains of corruption, forgery, theft. Byonna biri ku ye, mubbi. Anita Among ne mukulu oyo Tayebwa bavunaanyizibwa ku kuwa enguzi, okutambuza enguzi, money laundering, okwetoola parliament yonna ne mu business community. Omusajja Tayebwa waliwo ssente ezimuvunaanyizibwako obuwumbi nga 100 nga yabukumpanya. Alina business empire eri worth 300 billion Ugandan shillings. Empire nga ye yagicreatinga. Anita Among recently baali bagenda mukwata, atebeeza okuba nti yalina almost 31 billion Ugandan shillings zakukusa. Naye nga Museveni yakimanya era baali bagenda mukwata, ndowooza ne banegotiatinga, naye kinaddako mugenda kiwulira. Mu intelligence sources zigamba nti baagala kumanya source ya ssente zino era agenda zikozesa ki. So bwe mulya nga mulidde kopa oba omukutte, temwewuunya. Oyo gwe bayita Anita Among. Video ne bengenda okwogera mbivunaanyizibwako era njala public emanye bulungi nnyo. Ekisookera ddala, ensi Uganda yaffe ffenna, tekuli alina monopoly ku Uganda. Buli munnayuganda yenna avunaanyizibwa ku nsi Uganda. N'ensimbi ez'omusolo zonna ssente za muwa musolo za muntu, teziriiko nnyinizo, ssente za muwa musolo. Abakozi abali mu gavumenti ne Museveni nga kwali ba servants baffe, and I repeat this statement. We the Ugandans, we are responsible to monitor and to know how our taxpayers' money is used across all government structures. All those top officials in the government offices, including Museveni, he's a servant, muweereza wa Uganda. So he's answerable to our questions. Alina okutuwa answers. Nobody is above the law. Teri ali waggulu w'amateeka. Ekissa eggwanga Uganda, ebintu biri bibiri. Uganda efugibwa abantu betulina be bayita ba organized criminals. Ekigaba kiyita organized criminals. Abavuzi b'emisango abeeteekateeka obulungi okuzza emisango ne bagibuzaawo. Organized criminals. Mu Uganda mulimu ekintu kye bayita organized crime. Emisango egiddizibwa nga miteeketeeke nga na mizibu gijja kutegeera nti baagizizza. Mu organized crime muno osobola okusangamu Museveni kennyini nga mwali, mulimu Archbishop, mulimu Reverend, mulimu akulira amakomera, mulimu Inspector General of Police, mulimu akulira SFC, mulimu LC1, mulimu LC2, mulimu buli muntu yenna nga eyo kye bayita organized crime. Kati ba organized criminals babeera affiliated ku buli sekita yonna mu gavumenti mu ggwanga, nga ne bw'ogenda okuba omutwe omuntu asobola okuwolereza omuntu gumanyi temubbi. So there are two different things: organized crime and organized criminals. So mu Uganda tulina organized criminals. Abeyambisa kye tuyita organized crime, obubbi obuteeketeeke. Tuvudde kwanjula ka vidiyo katandise. Ffenna twagala ensi etambulira ku mateeka. Amateeka kye kitambuza ensi n'okukulaakulana. Ensi etali mu mateeka tesobola kukulaakulana. Etya? Buli muntu bw'aba nga azziddwako omusango bazizza omusango, amateeka galina omulamula. Teri muntu ali waggulu w'amateeka. Ngera sooka kubuuza ekibuuzo. Lwaki omubbi bw'akubba okuba enduulu? Era lwaki omubbi bw'akubba omugoba? Kubanga aba akubbyeko ekintu kyo ekikyo nga ggwe. Era oyagala mukwata either omukube oba omuvunaane. Kati bw'owulira omuntu nga bamukwatidde mu bubbi ne wavaayo omuntu ng'amuwolereza, kati be bali batuyita ba organized criminals, bali mu buli sekita ng'asobola okuvaayo n'awolerezamu omubbi, naye ng'akimanyi omubbi gw'awolereza yamenye etteeka, yamenye omusango, yakoze omusango. Be ba organized criminals. Buli sekita babeeramu. Sigenda kubanga nzize emyaka 4, emyaka 3 njogera abasajja bano babagamba, so sigenda kudda mabega, just okudda mu maaso. Njala okubaza bakomredi mwenna abagiyaga ombuto okulabisa abasajja bano. Naye nze ngenda kutandikira we nnakoma ku nsonga zino, nzongere obwongezi. Omukulu Medard Lubega Sseggona, ngenda kukusaba ekigambo eki akali amaggwa. Shut the fuck up. Sirika. Medard Lubega Sseggona, shut the fuck up. Sirika. Don't mess with Ugandans. Sirika. Wonna woolekano bajja kusaliramu. Lubega Sseggona, the so-called lawyer, sirika, toddamu kwogera kigambo kyonna, kubanga nja kukwayo ebisingawo ne bijja okunyiza otuuke n'okunywa obutwa. Toddamu, bw'obanga oli profession one mweno saga ya corruption egenda kukuleetera okufiirwa professional yo. How? Ogenda kuluzinga ba customers, bagenda bate bakyakutrustinga mu mpoza y'amateeka. Njala sooka kubuuza ekibuuzo kimu. Abantu abasinga obungi temwamanya lwaki president yajjayo omusango mu high court gwe yawaabira ogw'ebyokulonda. He knew all along president abadde amanyi, but he was keeping quiet. Sseggona, Robert Kyagulanyi Ssentamu teyakubulira lwaki yajjayo omusango, naye yamanya baali baali nabo. Yensonga lwaki ya withdrawing omusango, tewamanya. Essaawa zino okimanyi nti parliament yeteeka amateeka. Naye parliament banga yeteeka amateeka nga mubakolera buvuyo nga naye mwotuula. N'ovaayo ensi n'ekugamba nti omusajja wo mukama wo kye yakoze kikyamu, and you come out and defend Mathias Mpuuga Nsamba. You too, you are committing a crime. Uganda Law Society yakugambye nti ensimbi Mathias Mpuuga Nsamba ze yafuna zimenya amateeka, tewali kawayiro mu baazifunira. As simple as that. Just shut up. Uganda Law Society esobola okuggyako ne recording license yo ey'okupracticinga amateeka, kubanga ye design nga yesomesa amateeka. Kati gwe omuyizi w'amateeka eraga nti oli lawyer, bwe weegatta mu kuwagira abamenyi b'amateeka kitegeeza naawe oli mumenyi w'amateeka ate ng'oli. Just shut up, toddamu kwogera kigambo kyonna. Bw'oba toyagala nkwabye nkubuulira. Kino ekintu kye kigenda okugula kigenda kuwabya buli muntu yenna abadde beeta professional lawyers, bagenda kubaabya with immediate effect. Lubega Sseggona akali amaggwa nga bw'oga nti oli lawyer, gezaako ddemu oyasame, ngenda kwabya, ekyo nkikubuulidde. Tukooye abasajja bali mu masuuti, abafirisuuti nga mutufera. President yakugambye no, ensimbi zimenya mateeka, gwe n'ovaayo n'owakanya kubanga muwagira obubbi bwammwe. Ekyo kikyamu, sigenda bbalwako mu akabinja kammwe. Nkubuuza kigambo kimu, lwaki omubbi bw'akubbako essimu y'oba ensawo okuba enduulu? Wandibadde ogimulekera kubanga ababbi bafuga. Naye olw'okuba enduulu kubanga atutte ekintu kyo nga tekiri mu mateeka. Lubega Sseggona and your company advocates, musirike. Etteeka bwe libalisoma nti A, gwe tojja tugaa nti eno Z, no, A is A. That is it. Abasajja mwakwatanga ssente musirika ne ne bagamba nga bantu muwakana. Kati kansuke mbazze katono. Nakolanga video mbagamba nti Museveni ali ku pressure. Waliwo yatuuka okunoonyako Robert Kyagulanyi Ssentamu amubuulire ebizimbe bimeka byayagala mu Kampala n'ensimbi bazimuwadde cash. Ave mu byobufuzi oba akalulu akamulekere, wali we yakawangulira n'akabba. Bano bagayi bagenda basenkana mugamba for us we shall control abo wase ne ba controlling. Victory yaffe bano bagitwala, batwala victory. Okitegeera, batwala victory. Tubanja abaana ne basirika a lot of things. Abaana bonna balina solira babakwata nga basajja babawaayo ne tusirika tusirise kuba tulina obuzibu. Bwe najjanga ne nkola video zino nga batemusobola zizikola ne munyiiga ombu yakola bw'ati nenga no problem. Nze byange mbyogera ne mbireeta ne mbirekawo oba ne mbitwala, so that is it. Kati mukulu Lubega Sseggona n'akabinjako musirike. Ekirala, mwe basajja mwe aba NRM, kuno kulabula muvuze society mu bintu by'ekiyaaye nga mwagala giraga nti obubbi n'obukenuzi mu Uganda kikkirizibwa era si buzibu, kubanga mwe mumanyi nti buli muntu yenna bw'abba alina kubeera mu NRM. Kyagulanyi kyatayagala. Kati mmwe kyova nti mwazze ku TV muwolereza mmwe basajja ba DP Block n'abantu musirikeeko. Mike Mabike sirika, Lubega Mukaaku sirika, kuba bimwogera tembiinaako buvunaanyizibwa, musirike. Sibagenda mu mpola, sibagenda mu nnyo n'enjala baga, musirike. Muleke kutwala ggwanga mu ntata. Mwagala kufuula nti obubbi mu Uganda kiryokka omuntu okubba era kigenda kubeera okay, which is not okay. Awo tetugenda kulwawo. Kati kansookere kujjanjaba bano. Omukyala amukulu Salvador, omuzanyi wa Katemba, owagira NRM, mukyala wo wamusindika agende mu Ngerekanda n'abaana, gw'osigale Kampala ng'owagira NRM. Ne mukola empapula enjingirire ku Nasser Road, muzikozese ng'obujulizi nti mukyala wo yali polling agent afuna asylum mu ggwanga erya Canada. Naye twagala kugamba ebintu by'omunona mu Canada osindika family yammwe bisobola okukola mu Uganda as long as regime ekyuse nga amateeka n'ebiragiro bikola. Kyetubagamba tetuli wano mu kuti tusiika binyeebwa, no. Kyetubagamba nti Uganda erina ensimbi esobola okulabira bannansi n'okukola buli kimu, naye abatufuga babbi tebasobola kuteeka kintu kyonna. Kati ggwe omutwe gwo gw'okozesa osabe visa omukyalo musindike mu Canada, ate otandike okukola forgery osindike empapula e Canada ng'ate za NUP gy'otayagala, mukyalo ko bafunira asylum. That is wrong. Abantu b'e Canada mwenna we muli munoonyeze omukyalo oyo, mugende ku migration oba home office eya UN muteekeyo claim yammwe. Omukyalo oyo si wa nkyukakyuka era teryamunoonya, bawa NRM mumuzze e Kampala oyo omu. Ono mwannyinaffe Catherine Kusaasira nadde mmwesonyiye, naye kasita yasindise ba blogger okummanyiira ne ŋŋamba kanzije mmala omuyisaamu eggaali. Ekisookera ddala njala tegeeza eggwanga, omukyala Catherine Kusaasira si mulwadde, wabula etteeke lye yayiseemu ly'etteeke Jose Chameleone wa Joseph Mayanja lye yayitamu, nti yafuluma ebweru w'eggwanga n'atuuka n'agamba nti mulwadde ng'ayagala ssente mu NRM. Kati n'ono ly'etteeke lye yayiseemu, yafulumya eggwanga n'agamba nti mulwadde ng'amaze otuuka eri bamufunire ssente ezigenda omubeezaawo eri ng'entandikwa eryadde etteeke. Yatuukidde mu ggwanga lya Canada olwaleero essaawa zino, kuba mu America ndowooza bukyali bwakumakya, agenda kuva e Canada olwa Lwakusatu agende mu America alabe musajja we. Bw'ava mu America adde e Canada, then ku Lwokumanda addeyo mu Canada agende asabe asylum alyoke atule bulungi e Canada. Kati Catherine Kusaasira nadde nakulese, naye nze nadde nafunye dda information one. Onoonya ba blogger bonna abali e Canada obawe ssente batambuze ekibooziboozi kyo. Era ba blogger basinga obungi babasasudde batandike okutambuza ekiboozi kyo nti olina amasavu ku mulimba. No, wadduse buddusi, kubanga ekisookera ddala nabagamba Museveni akukozesa nga talina kyakwetaaza. Wadduse buddusi, I can confirm this. Essaawa zino bw'oba toli ku nnyonyi ogenda Lwokusatu mu America ku Mande okomewo e Canada oteeke asylum claim yo. Naye olw'okuba nti wasindise ba blogger bo bamanyiira oba bamanyiira abantu b'enkyukakyuka, kati tugenda kukulagirako bwerere olwa tugenda gifunayo. One, wasasudde ba bloggers okuli abali e Bungereza, abali e Canada, abali e Kampala, batandika okufumba ekiboozi nti oli mulwadde bagenda kukulongoosa amasavu. Ene wano omuntu yenna asobola okugenda mu ddwaliro bamuteeka ku cannula bamuwa n'ekitanda yeebaka naye nga toli mulwadde. Ekyo tuyita forgery, era osobola okukikola bafulumya ebifaananyi nga toli mulwadde, wagenze ku seeking asylum bw'oyagala kudduka. Naye njala kukutegeeza ekigambo kimu. Obutambi buno tugenda buta era tugenda buweereza e Canada. 1. Omwezi nga gumwe mabega waline Lieutenant Kano Kahanga Muhanga ku Air Force Entebbe ng'oyambadde full combat ya Air Force. Bino byonna tugenda bita. Ate okimanyi nti kasita migration zitegeera nti oli government official mu ggwanga tolina w'osobola kuyita. Bino byonna tubirina. NRM. Mulitukubira. Mulitugamba. You want to bring mine out? This is mine. This is mine. This is mine. Tukaddemu kano. Bino byonna tugenda bisirika. Wasindise babulogo bamanyire nga nkoze post okutegeeza ensi nti wadduse buddusi. Nosasula simu eno liyita akagoba Bungereza n'abalala batandika okubooza ekibooziboozi bo nti olina amasavu ku mutima. Katugenda kukwabya togenda nate ojja kudda e Kampala. Si bw'otyo bw'ogamba? Mulitukubira. Mulitugamba. You want to bring mine out? This is mine. This is mine. This is mine. No problem. Fe tugenda bino byonna tugenda bisindika. Atugambye abadde alina okureceivinga ssente ajja kulwako na bw'anaabazze ssente ze we ziri era mugenda kundaba nga tugenze n'ewalala tulina okugaba obuyambi. Ssente muzijjawa nga nnyingi. Ssente mugenda zijjawa ezo. Ozijjawa ssente. Ozijja okyakikola ozijjawa. Ssente zino gye nzijja omukulembeze w'eggwanga namutuukiridde nga njagala nze omukyala yadde ankwaza ennaku ng'omukyala n'abantu balala bangi tata wakirumira bangi betugenda okugendamu. No problem. Mumala okwonoona eggwanga lyaffe mwene mudduka. Linda kuona katono nnyo. Temujja kudibaga ggwanga ate mudduke. Gwe kennyini okumanya bantu mwe muli basiru nnyo talina kye bakwagaza. Kati wagenda okukima ebbaasa ewa Museveni, Janet yatandika kukwata ku kabina ng'abuuza kino kituufu oba vvako mweno video. Tebalina kye bakwekuba bakulaba ng'ekidomola. Kankaddemu kano. Janet yakwata kabinako ng'ayagala kumanya kino weesibye kidomola bwe weesibye gundi ffako. Oyo Janet n'ajja. N'akwatako. Tebana kibakwagaza. Kiki ekikuddusa president? Video zonna n'ensimbi, video tugenda zisindika ku migration, neno full combat gy'walimu ya Air Force tugisindika ku migration, ojja kudda, tojja kubeera Canada. Pozi nga togera kufuna mpapula. Mwayi musaagasaaga muzannyira mu bintu bino. Kati awo tuvuddewo. Njala tugende ku nsonga endala. Mmaze obbategeeza mutegeere bulungi nnyo wasasudde babuloga bakole omulimu ogwo. Kati katusooke tutandikire wano current. Wasanya Karol Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja gwe ntandikiddeko. Njala otegeeza eggwanga nti olunaku lwaleero okuva ku makya aga leero okuva omukulembeze lwe yagamba ntakolagana nguzi era n'alagira omukulu Mathias Mpuuga Nsamba azzeeyo ensimbi oba yeetonde oba okukola ki, omwami ono n'agaana. Kansooke mbategeeze. President teyava mu bbanga genda teekayo kiwandiiko ekyo nedda. Baasooka ne bayita mukulu munnaabwe bulungi nnyo, ne bamugamba ensobi wagikola, era n'akkiriza nti ensobi yagikola. Bw'amala okukkiriza nti ensobi yagikola, ne bamuwa ebintu bisatu by'alina okukola, mwabitegedde bulungi nnyo. Ne bamuwa olunaku lulamba yerowooza akola ekintu ekyo. Olw'okuba nti ono mukulu ono alina baakolera, baamugamba tokikola. Omukulu ono kati daily visitor ku CMI headquarters e Mbuya. Bw'aba tagenze ye, agenda ye Abedi Bwanika, Kazibwe Bashiri, Seggona Lubega, Joyce Baagala n'akabinja kale bagenda. Ba daily visitor okufuna instructions ki ekiddako ku CMI. Nkiddamu abeera Mpuuga, Seggona Lubega, Kazibwe Bashiri, Joyce Baagala n'Abedi Bwanika. Tebava ku CMI okufuna instruction. Kati bamugamba no, togeza no resigninga. We are national resistance. To resigninga resist. We shall back you. Kubanga bali babbi ne mu bubbi tebaswala. Kati kiri kye mbagambye wali nti waliwo organized criminals, waliwo ne organized crime. Kati bonna abali mu organized crime ne organized criminals ne bajja babacking omusajja. Law society oba yakugambye nti kya, that means president was right. Parliament oba terina tteeka likuwa nsimbi, that means you are wrong. Ekintu wadde olina okukola kyokka kiri ekintu eki, kujja kuwandika bbaluwa resignation, ebintu byandibadde bikola ki, bikomaawo. Naye olw'okuba nti mulinamu ka resistance, y'ensonga lwaki waganya okukola ekintu ekyo. Kati public anaavaayo okunenya president, onenya waabwe okuggyako nga naawe oli mubbi. Era nkiddamu, whoever comes out and defending Mathias Mpuuga Nsamba and his group that they are innocent, you too, you a thief. Yenna avaayo okudefendinga Mpuuga, oli mubbi. You a criminal, you are corrupt and you a thief. Bw'eba etteeka ligamba nti ennyukuta ebeera A, ebeera atekyuka kufuuka Z kubanga omuntu amwagala. Mu principles zenna ng'omuntu, nze nabagamba dda bammanyi on record, ne bw'obeera mukyala wange nozza omusango, genda osaabe ng'ekibonerezo. Kobere muganda wange, kobere mukwano, kasita ozza omusango sikuwolereza. Abammanyi nga bwe neemanyi bammanyi. Nze ne bw'oggula olutalo ng'olwana n'omuntu, nkuleka ne bakkuba n'ojja bulungi nnyo, bw'okkiriza nti bankubye ne ndyoka nkugamba ng'olabye, kubanga sinze mba nakutumye. That is my principle. Era the right, the principles of presidents zaalina. The moment you commit a crime, face the law. Eyo ensi gye twagala. N'osanga omuntu bamubyeko ettaka akaaba, talina agenda mutaasa, n'amateeka tegakyakola. Bassa omuntu, mateeka tegakyakola. Bawamba abantu, amateeka tegakyakola. Batuuse n'okubbasereza omusolo, amateeka te. Naye gwe nova no defending nga omusajja etteeka yali limenye teririiwo. Gwe okyo mwenna abawolereza Mpuuga muli babbi. Birds of the same feather flocks together. Ebinyonyi nga bifaanaganya amabala n'embeera zaabyo ng'ebinyonyi byonna bibeera birina omuze gwe gumu. Nzize mbabuulira butya Yoseri Tibahaburwa Tebasira mutano wa Kalekezi bw'ayagala okwawulamu Buganda okuva Robert Kyagulanyi Ssentamu emukuba akalulu. Nga ky'alina okukola kwe kuteekawo abeeyita Abaganda batandike okulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu, abeeyita ab'ebitiibwa. Njala sooka kutegeeza, bw'oba oyagala ekitiibwa sooka wewe ekitiibwa. Bw'oba oyagala oweebwa ekitiibwa sooka wewe ekitiibwa. Tosobola kweyita wa kitiibwa ng'ate oli mubbi, ng'oli mufe. That is impossible. One, bwe nkugamba nti ebinyonyi bifaanaganya amabala n'ebiwawaatiro biwuka kye kimu era emize birina kye kimu, abasajja bano Museveni yamanya Kyagulanyi amufuukidde ekizibu, alina omuteekako omuntu gwe bagenda okuzimba indirectly. Yabadde Mathias Mpuuga. Don't be surprised, Mayiga ne Mpuuga kuliko ajja okujja nga presidential candidate. Nkiddamu, don't be surprised, ku Mpuuga ne Mayiga kuliko agenda okujja nga presidential candidate okulwanyisa Robert Kyagulanyi, those two. Kati omukulu ne bamukwatidde mu bubbi, omwami ono wasaanya olw'okuba nti naye mufere mubbi, bino bye yayogedde. Kasita obuweereza ekitiibwa ekigendera ku ntebe mw'otudde kyekola kyokka. Era wano kaneebaze kojjange Mathias Mpuuga, kubanga naye aweereza n'aweesa ekitiibwa entebe ey'oludda oluvuganya gavumenti. Era aweesezza ekitiibwa obw'MP, obubaka bwa paalamenti abuweesezza ekitiibwa. Obukulembeze tubukola mu ngeri za njawulo. Ndowooza Honorable Kasolo yakyogedde. Tetugenda kulwako. One, abasajja bano bakola akagurupu k'akabana akali emmengo, nabagamba 96% abasajja bonna abali emmengo bonna banywalula bayingira during the regime of the former speaker, the late Higiro Semajege. Museveni we yakolera formation y'okuyingiza akabana emmengo kona. Nkiddamu, Omunyarwanda yonna ali emmengo yayingira mu system emmengo we wali omugenzi Higiro Semajege, yali omusajja Omunyarwanda yasooka eyali speaker wa Buganda. Omusajja yakola omulimu munene nnyo okuyingiza abanyina bampuga bajjira baani bonna bonna bonna. Kati bana batanya bonna Banyarwanda balina akantu ke bayita resistance, ate beewagira, tebeekyawa, tebeeyaamu nkwe. Kati ono ali mu kwogera bino abbye ettaka lya Buganda, assa abantu, buli kimu bakikoze kubanga alina okudefendinga ono mission yaabwe. Kati njala tuve kwanjula, tukatandike butereevu. Omukulu ono bwe yalabye mukwano gwe bamutwala n'avaayo n'ayogera. Kati nsooke mbazzeeyokko emabega. Lubaale w'omulamu tasamirirwa. Lubaale w'omulamu takola kitasamirirwa. Ate emmandu empangise tewangaala ku mutwe. Bulijjo mbagamba, bw'oba oyagala okumanya nti omuntu aliko emmandwa, kuba engalabi oba kuba embuutu, eddakiika ziba 3 ku 5 emmandwa eba yavuddeyo dda. Bulijjo mbagamba ebigambo Abedi Bwanika oba Bwanika byayogera, ebigambo bya Mpuuga yabisindika nga muwakana. Omukulu ono bwe yazze ku CBS nga amaze omukwatira mu kituli, yagambye nti kibiina kifugwa family, naye ng'ebigambo ebyo Abedi Bwanika yabadde nga ajja. Kati emmandwa ebadde ng'erinnya ku mutwe gwa Abedi bagiyita Mpuuga. Kati emmandwa ebadde erinnya ku mutwe gwa Abedi bagiyita Mpuuga. Kati bwe yayamuse ku mutwe gwa Abedi n'ekwata nnyiniyo kennyini, yayogeredde ddala ebigambo bibye ebimu oli omukongozza Abedi by'abadde ayogera. Ndowooza mukitegedde bulungi nnyo. Emmandwa yalinnya nnyiniyo n'abyeyogerera, Bwanika n'abyeyogerera. Bye yabyogedde ki ekyavuddemu? Ekyavuddemu akire bulungi, tetugenda kugenda kuba olugero luwanvu. Omusajja ono omuliro gumwokyezza ne kagurupu kaabwe. Wetwogerera olwaleero, ekisinga okukwasa ensonyi, Wassanya Kalo Charles Peter Mayiga, manyi kuno kwoli bajja kakusaliramu okutta olukomo lw'essimu ng'otudde wonna wobadde otudde n'okubira ba MP bonna abava mu kitundu ekya Buganda ng'obagamba tebageza ne beetaba mu kukonda eminga Mathias Mpuuga, mbu kubanga waliwo akabinja k'abaagala okutta bannabyabufuzi Abaganda. Eno statement kanjiddemu mu Luzungu. The so-called Prime Minister of Uganda, known as Peter Mayiga, the Munyarwanda who come afraid that he is a Muganda, today, since morning, he had been calling all MPs who are coming from the Uganda region, ordering them not to engage in any discussion of condemning the former leader of opposition, Mathias Mpuuga Nsamba, on ongoing investigations of corruption charges against him. So that gentleman, the so-called Katikiro or the Prime Minister of Uganda, he's among the criminals in Uganda. So today, since morning, he had been calling one by one any MP who comes from Uganda. He was calling him, whether in the country or he's outside the country. He had been calling them, informing them not to condemn or to talk about Mpuuga's case, because that he think that there are some people who wants to assassinate the Uganda politicians in Uganda. That is an order from Museveni. So he's trying to play down the forces from the oppressed people. Mukulu Mayiga, bonna ba MP ava mu kitundu kya Buganda bakubidde essimu, naye ofa ki n'ensi? Ofa ki n'ensi? Olwale buli MP mukubidde essimu. Era ojja kuŋŋamba nkitegedde ntya. Go and eat your mother something something because mulowooza ffe tetulina intelligence. Okutte kuva ku makya obwedde okubira omu ku omu, omu ku omu, omu ku omu. Abaganye okukwata essimu zo bangi naye nga basinga obungi bakubidde baleme kuvaayo. Mukulu, first and foremost muli ku generation nkyamu. Twasoma tetwafuna mirimu. Bazadde baffe mbagobye ku mataka, mutujja ku mataka, tetukyalina mirimu, buli kimu kisaanyizaawo, tetugenda kusirika. Tugenda kwogera okusavinga generations. Bajjajjaffe generations zaffe Museveni yazitta. Bakitaffe generation zaabwe azisse n'ezaffe zifudde. Kati ffe katusavinga generation zigenda okuddako nga tuvaayo okwogera. Kyonna kye munaatusibako, oba we are hooligans, oba tuli babbi, oba tuli batemu, we are ready to take that. Nga bwe munaagamba, naye tugenda kwogera. Lwaki obadde okubira ba member parliament bali mu Buganda amasimu baleme kukondeminga Mpuuga? Mwe babbi mmwe abali mu Buganda n'abali mu Uganda, essaawa y'obubbi eweddeko. Temugenda nga kwekkusa nga population ziri mu kusafaringa nga mumukusa. Abaana bafuna passport okufuluma bafulume gwa balinga nga abagenda mu gegeena nga mumubegedde embuto, mutambulira mu SC nga mukola ebintu by'ekisiru. Gwe sebo okutta essimu okubira ba MP bonna baleme kwogera. Kati nkwabizza nkola kyonkola. Okikoze leero. Ekirala, nze okuprovinga nti oli mukyamu, toli musajja Muganda, si musango, kubanga obujulizi mbulina nze mbwogera. Naye eggwanga lino Uganda n'Abaganda munyooma nnyo ebigambo bye mbagamba, naye bwe biva ne musirika. Kitalo nnyo ekya jjajjaffe Lwomwa eyavudde mu nsi, Katonda gwe yajjuludde ne bamutereka. Naye njala bagamba ekigenda obbajjako enviiri munyiige bulungi nnyo, njala mukyajinge bulungi nnyo. Omusajja Omunyarwanda yayingira mu Buganda nga Hegel Ssemagiro Ssemajege ye sipiika. Bano bonna Bampuuga ko bajjidde bonna baatuleetera ebizibu. Mukimanyi bulungi nnyo, na kino kankiddemu. Jjajjaffe yattiddwa, nabagamba nti 60% abantu abatta jjajjaffe baava mu Mmengo, mwakirabyeko. Naye bwe muba mwagala kukwata, musooke mukwate Mayiga, mukwate Nabbosa Ssebuggwawo with immediate effect. Oli gwe munoonya simanyi eyadduka, musooke mumuleke, musooke mukwate Mayiga, mumukwate ne Nabbosa Ssebuggwawo mubatereke emikono gitawumira muwemba. Bwe muba mwagala okufuna amazima baani abatta, kubanga bonna okusinziira ku sources zange information etambula ku bantu bano babiri. Okumanya abasajja bano batemu, Mayiga yawadde order Church of Uganda tebakkiriza okusabira omugenzi jjajjaffe Lwomwa mu kkanisa ya Church of Uganda ewangaala mu ggwanga lyonna Uganda. Yatoye order nti tebasabira Lwomwa, era tebamusabidde. Tebamututte mu church ya Uganda omusabira omusajja omukulu w'ekitiibwa oyo Mayiga. Teyavudde okwo n'awa order nti Robert Kyagulanyi Ssentamu tageza ne bamuwa enjogeza ku mukolo ogwo, era tageza n'ayogera. Naye ekiswaza omugagga kwe kutanako entula ng'awoza nti nina ensente, ndya ennyama buli kimu. Omusajja ono Omunyarwanda okumanya amanyira wetampusi kkonde. Obuvuna obudde obulombolombo n'obuwangwa nenno tabimanyi mu Buganda kubanga musajja Munyarwanda. Omusajja ono bwe yawadde orders, kubanga wabaddewo ekitiibwa, yeeyita owekitiibwa Jesse Ssebuggwawo n'abalala bangi nnyo. Wabaddewo amumyuka Twaha Kawaasi yamukiikiridde. Bonna abaakabano nga bwe bonna tebazze ku mukolo ogwo. Bonna tebazze, abaakabano tebazze. Naye Katonda agamba oba tuga nti eryokangana etonye entulaga ensisiro zenkana emyoyo. Kyagulanyi bwe yazze ku mukolo guno, Wasanya Kalo Charles Peter Mayiga olw'okuba nti Munyarwanda teyasobola kutegeera kiki Kyagulanyi kyali mu famire eyo. Muwulirize bannaye, munyige bulungi nnyo, nze sina kye ngenda bakolera. Omukulu yatowa order Mayiga n'agamba Kyagulanyi tayogera ku mukolo gw'okuziika jjajjaawe ow'ekika ky'endiga Lwomwa. Era abantu abalina okwogera teyaliiko. Naye olw'okuba nti empewo za Buganda zasituka nga na Mayiga tamanyi bulombolombo nanono. Mayiga kankutegeeze Lwomwa yandibadde taziika singa Kyagulanyi teyayogera oba teyakola mikolo egyo. Bannyabo ne bassebo, omukulembeze gw'eggwanga Omululu Kyagulanyi Ssentamu mujjwa ow'ensonga mulu ja lw'omugenzi jjajjaffe eyattiddwa era eyaziikiddwa oba yaterekeddwa, mujjwa ow'ensonga. Kati ono waakabano gundi Mayiga ne bano ba Joyce Nabbosa Ssebugwawo ne Bakawaasi n'abalala bafunye order nga talina kwogera, naye tebaategeera nti Kyagulanyi mujjwa ow'ensonga alina okumala ebibamba mu luggya nga tebannaziika oba tebannatereka jjajjaffe Lwomwa. Kyagulanyi amala kutuuka babategeeza nti mumanyi nti Kyagulanyi nno Ssentamu ye mujjwa omukulu, ye mujjwa ow'ensonga alina okukola emikolo gino, bw'atagikola Lwomwa taziikibwa. Mpuuga gyebaleko, gundi Mayiga gyebaleko ssebo. Gyebaleko ssebo. Ne Nabbosa mugyebaleko. Kawaasi gyebaleko mukulu. Omukolo gwe mwagenzeeko singa Kyagulanyi teyazze kwogera oba kukola mikolo, jjajjaffe yali talina kuziikibwa kubanga omujjwa yamala ebibamba. Kati bwe yatuuse nga bagamba mumanyi nti Kyagulanyi azze, nti mu order mugina talina kwogera nti ye. Bakitegera mu ddakiika ntono nnyo nti ye mujjwa ow'ensonga alina okukola emikolo baziike Lwomwa. Ne bazikubamu ne zaaka omuliro. Bwe zaaka omuliro ne bayinsistinga tajja kwogera. Omukyala nga naye wa kitiibwa era nga naye wa NRM, omukyala Sara Muwonge Nkonge n'abagamba, bannange, newankubadde tulina order from above Kyagulanyi butayogera, ne mubadde mukimanyi nti Kyagulanyi ye mujjwa ow'ensonga, nti bw'atakola mikolo oba bw'atayogera omutaka taziikibwa. Mayiga ne yeetakula ebigere ne yeetakula enkwawa. Sara Nkonge Muwonge yabagambye Kyagulanyi bw'atayogera bw'atakola mikolo Lwomwa taziikibwa, taterekebwa mu kinnya. Nga tebalina kyakkola, beebuuza akasajja katufuukira ekizibu mu byobufuzi, katufuukidde ekizibu noono omutaka tetwategedde nti ate ke kajjwa ak'ensonga. Munnange, nga Kyagula bamuleeta ng'akola emikolo gye egy'okumala ebibamba bulungi nnyo, ng'amuwa njogeza, olwamukwasizza enjogeza n'alyoka akukalakatira abasajja abali emmengo n'abali mu Buganda. Yabalese bonna, yabalese bafumba miyajji bati. Kati addamu okumbuuza baani abali emmengo. Kikwatako gwe kozesa engalabi yotegere baani abali emmengo, kubanga Mayiga oba totegeera nti omujjwa nga yamala ebibamba n'omugaana okwogera kubanga tomanyi buwangwa nannono, wagunywanga n'ogufujja. Yono nno wano ng'agenda ogikola kuba abamu temwagirabye, yoyaawo sijja tteeka kuba mulimu music. Awo bakubidde mu ngalo n'ezinyokola, akasajja ate katufuukidde ekizibu. Sitaddemu sound kubanga for copyright reasons zisobola teekamu sound. Olwo agenda okukola emikolo ng'omujjwa. Abo bamukwasiza enjogeza n'akola emikolo gye nga omujja omukulu n'emirala gye mwategeddeko. nnyabo Mangalita Nalunkuuma, omuzuukulu wa Lwomwa. Nyaniriza kojjange Omutaka Lwomwa omujja, era nyaniriza emikisa, nyaniriza obulamu, nyaniriza enkulaakulana n'okwagalana. Kati oyo gwe bayita omujjwa. Kati Mayiga takimanyi nti bate basobola kukola mukolo gwonna nga Kyagulanyi takoze eki, tamaze bibamba bya mu lujja olwo. Kati basajja batudde Emmengo abeeyita Abaganda abaaka bano wano, era ng'akola emikolo ng'omujjwa ow'ensonga. Kitegeera bulungi nnyo. Naye baali bamuganye okwogera ng'akola emikolo egy'ensonga ng'omujjwa omukulu mu lujja olwo. Katuddemu ombuuli Abanyarwanda abali Emmengo. Kati mu kkowe erimu abasajja Abanyarwanda bano balwanyisa nnyo omwana, naye tebamanyi kye balwanyisa, balwanyisa mpewo za Buganda. Kambazzeeko katono, nzize mbagamba nti sekita ya boda boda yamaamirwa abasajja ba ISO aba CMI abagikolamu. Katusooke twejjukanyemu katono. Uganda ebaddemu abantu bangi abakoze ebyafaayo eby'okuyamba bannayuganda naye nga tebafuna midaali with immediate effect. Manyi kuno omukulu akulya CMI kwali James Birungi, Damulya Christopher wa Crime Intelligence kwali, owa ISO kwali, oba ESO kwebali, aba SFC kwebali, manyi kwe muli. Njira bategeeza bagundi. Killing or abducting Ugandans is not going to solve any political turmoil in Uganda. Just is going to increase tensions across the country, and it won't stop. So killing innocent Ugandans, oba okutta bannayuganda nga olwa personal benefits nga mukimanyi nti ensi si yammwe, it won't solve any problems mu Uganda. Kasooka ntegeeza public. Mu Uganda baba bagenda okutta omuntu, CMI, Chieftains of Military Intelligence ne ISO basindika gurupu z'abantu ssatu. One, basindika abagenda okutta, basindika abagenda oku basindika gurupu esooka egenda okutta mu kifo kyekimu ne basindikawo abagenda okutta ate abo bennyini ababasse, ne basindika ne gurupu eyokusatu egenda okukyankalanya obujulizi. Mukitegedde bulungi nnyo. Buli basindika gurupu egenda okutta kubeerako gurupu endala bbiri ezigobera. Bano abagenda okutta bwe batta nga basse bulungi basobola okweyongerayo, bwe bamesinga oba ne batatta, eno gurupu eyokubiri yemaliriza omulimu, either okutta target oba okutta n'abali abalemeddwa. Gurupu esembayo yejja okukyusa obujulizi bwonna poliisi eya forensics bye yandibadde ejja ku ground awo. Nza mutegedde bulungi nnyo, njala munfune bulungi nnyo. Kati mu saga ya jjajjaffe Lwomwa mwina kye mutaategedde. Guy gwe mwalabye wa boda ayogera is not an usual boda boda. Si ye muntu wa boda boda wa bulijjo. Ono guy operative wa CMI. Is not unusual boda boda rider. No, ono guy wa CMI. Mwalabye video, mutunuulire body expression ye, engeri gy'ayogeramu, gy'akitulatingamu ebigambo bye n'obwangu Museveni kwe yamuyitiddeko muwa medo. Njagala musooke mutegeere omwami si wa boda nga wa bulijjo. No, it is impossible. Ono y'omu ku bantu abakolera state ababeera mu sector ya boda boda, so si wa boda boda. Mutambuze video. Ono si wa boda boda, ono operative. Ngenda bazanyira ka video kano, njala mutunuulire amaaso gano, mutunegere gy'ayogeramu ebikolwa bye. Aba boda betumanyi bulijjo, one, babeera n'enviiri tezitegeereka, bambadde yambadde bijaketi, boogera bapakukapakuka. Boda boda wa bulijjo, enomo boda boda rider, ebigambo biba bipakukapakusi. Naye ono ebigambo bye abigatta bulungi era abigobera bulungi nnyo. Yatuuse n'okugamba nti bwe nabadde ngo abasajja nti ye Ne mukwata. Naye nagenza okuwulira nga guy alina training emala. Kati owa boda boda otegeera otya omussi gwa ssente yabadde ne training emala? Gwe ngaani? Gwe training ki gy'olina esobola counter attacking oli? Kyenjagala sooka obba ogamba ekirala, kuba tuli mu kukola mu forensics. Yagambye nti yalaba omusajja ng'aggyayo emmundu era n'agikookinga. Kye bayita okukookinga emmundu, ffenna ba civilian abatamanyi mmundu, the moment omusirikale aggula akabaati bw'ati papa n'akookinga emmundu, civilian yenna ali waawulira sound eyo akyuka, ekiddako kuteekinga cover bakudduka. But guy yanyumizza firimu eno ng'alaga nti omusajja akookinga emmundu ng'amulaba, n'atuuka ne ku target ng'amulaba. Kubanga the moment kasita omuntu akookinga emmundu, kimanyi nti waliwo agenda fulumya essasi. Essasi balifulumya, bagirifulumidde kwani? Ye ng'akyalaba. Kati olyoka engeri gye bamuddusizaamu omuntu walimu omudaali. Tulina abantu bangi abalina okucelebratingibwa mu Uganda abatawebwa midaali. Ono yatuuse atya okuwa omudaali? Kubanga is an operative. Ono si wa boda boda nga bulijjo. Akatambi mwakalabye, njagadde musooke mulabe guy ono, kuba boda be mumanyi mu Uganda. Musooke muwulize ebigambo bye bulungi nnyo, mbatwale ku Museveni engeri nimulabe boda nange bamuwa omudaali, then tuleke tugende tusimbule tugende ku bintu ebirala. Ddala kuba nze namulabidde ddala ddala okuviira ddala wano wennyini bwe yasigaddemu akalamu ye yasse, yamukubye amasasi 3 nga ndaba bwe nti, era n'emmundu yagikookinze wali nga ndaba. Ye yamulabye mukubye amasasi 3 ng'alaba, n'emmundu yagikookingidde wali ng'alaba, n'emmundu yagikookingidde wali ng'alaba. Kye bayita okukookinga emmundu, kasita ojjako akabaati bwe kapapa, sound emala civilian okuwa cover oba okudduka. Sound y'oku openinga okuopeninga emmundu, okugula safe yaayo, kiba kitegeeza civilian yenna abamanyi sound y'emmundu nga bagudde akabaati, either aba yadduse oba yatekinze cover. Naye ono yalabye nga bakuba amasasi era yagikookinze ng'akola ki? Ng'amulaba. Tugenda mu maaso, kankabaddire wano katono muwulire bulungi nnyo. Ddala kuba nze namulabidde ddala ddala okuviira ddala wano wennyini bwe Yamulabye. yasigaddemu akalamu ye yasse, yamukubye amasasi 3 nga ndaba bwe nti, era n'emmundu yagikookinze wali nga ndaba bwe kityo. Yabadde talina kyayogera, kubanza oyo gwe nakutte teyabadde na ssimu, teyabadde na kintu kyonna, era bwe namaze omufunza olw'amaanyi ge nabadde nawo, kuba yabadde ne training y'amaanyi. Bwe yankutte mu bulago yabadde ne training y'amaanyi, naye bwe namaze omufunza ng'akomawo akwate emmundu, n'ategeera nti emmundu ago gabadde amaanyi ge. Yabadde ne training y'amaanyi. How can you verify the training between you gwagenzo okukwata ataaka naawe ataakinga? Wategedde otya training y'oli nti oli ali more trained? Gwate omuntu ali more trained noga nti omusinziza amaanyi, gwe nga toli trained, toli well training, oli boda, just boda boda rider. Tugenda kukwata video eno mpola mpola mbatwale ku ya Museveni ng'amuwa medal. Bamukuba amasasi 3 ng'alaba, emmundu bagikookinga alaba, mpulira bulungi nnyo. Ne mu kulwandagala wali yategeera nti guy alina training. Ne kati bw'obanga ali akusinga training, olaba nti he is well trained more than you, kati ate gwe wali ki? Gw'oli ki? Gw'oli ki? Tugende mu maaso. N'agivaako era talina kye yazzeemu kwogera mpaka ejjambo wali waggulu nga amaanyi abampita Akatabaaza Abudu Tulansa yankubidde ejjambo wali nga tannaba kufa, era ne muddamu n'ampitako. Yabadde yakampitako bw'ati emabega ne wajja owa boda. Transa Bosa Electronics jjajjaffe Lwomwa yamukubidde ejjambo ng'amulaba. Omugenzi yakubira ono jambo ng'amulaba n'amuyitako. Kati ate bw'obanga Transa yakubira jambo ng'omulaba n'akuyitako, n'olaba ow'emmundu ng'agikookinga ayolekere wali Bosa, gwe ng'olina boda notakuba nduulu. Mu mannya gonna gwe Katabaazi. Nange omugenzi yakubira jambo nga yakakuyitako eddakiika ntono nnyo. Ow'emmundu guno omulaba ng'agikookinga ng'ayolekedde target ng'ate oli yakakubira jambo omumanyi n'otaga nti owaayi mukola ki gwe kyemugenda okukola gwe. Mwe mmwe mbeesobolera. Boda nga alina bbaaga wano. N'aggyayo bbaaga. N'aggyayo emmundu n'agikookinga. Ng'olaba. Ne ŋŋamba ababaddewo awo ye omuntu alina emmundu tali mu ereya. Tali mu yunifoomu. Asa nesigala nga mugoberera bweti. Nga mugobereza amaaso ne mugobereza amaaso. Okutuusa we yatuuse awo awali omwala twansa n'abanga alinnyamu katono bwe yalinnyemu katono n'owa bodaboda n'ayimiriramu bwe yasimbudde n'asimbula bwe yatuuse wano nga nze nkyamugobereza amaaso n'akuba eŋŋombe ya piki n'abanga amuyitako mu kuyitako bosa n'abanga akyuka bw'ati mu kumutunuulira bwe yamutunuulidde ayabadde n'emmundu n'ava ku piki emabega n'amukuba amasasi 3. Nenkuba endulu ne ngamba nange basse bosa nensimbula piki nengoba omusajja omujja awo ne tutuuka nabadde nkyaguka ne munnange omulala nanneeyungako ne tugoba omusajja ne n'atuuka ali waggulu n'ayimirira n'antunuulira bw'ati bwe yantunuulidde n'azzaayo emmundu n'agisiba mu bbaaga n'asimbula piki bwe yasimbudde piki ne mugoba ne mulemerako n'atuuka eri ewansi bambi bwe yatuuse ewansi bambi nakkirira bwe yakkirira ne mulemerako ne tumulemerako n'atuuka kuli oluguudo lwe bakola n'aggyayo emmundu mu bbaaga n'agikwata bw'ati nesigala nga nkyajja bwe namutuuse n'abanga akyuka bw'ati okunkuba amasasi. Bannyabo ne bassebo mwenna bampuliriza. Teri muntu wa bulijjo asobola kuva ku crime scene batidde omuntu nga bakozesezza mmundu n'ogoba omusajja ng'omanyi nti alina emmundu n'atuuka ogijjayo n'osigala ng'omugoberera unless nga mwabadde muli mu mission y'emu. N'aggya emmundu n'agikutunuzaamu unless nga mwabadde mu mission y'emu nga gwadde olina ku cleaninga mess. Teri. Tugende maaso. Nze ne munnange Mukisa emmundu n'emusimattuka n'egwa mu mandi gaagi mu mpagi bwe yagudde mu mpagi ne mugwira ne mukwata mu bulago nange n'ankwata n'alwana yadde mwana muto myaka nga 19 20 naye ng'alina training ze namusinzizza. Gayo n'ayogera akulaga nti oli emmundu yagimutunuzaamu nga ku boda ono yabadde yeevuga yokkoba ku boda kwadeko amuvuga kubanga teri muntu asobola kuyimirira tasobola kubanga yeevuga the same time omugoba bw'alina emmundu bw'ajje bw'agikutunuzaamu ng'ali yekka. Wenjagala musooke mufunemu awo ekibuuzo. Guy ku boda ali asigaddeko bw'omu oba kwaliko amuvuga. Kibuuzo. Eyalina emmundu yalina amuvuga oba yali yeevuga. Tukyagenda mu maaso. Naye yabadde ne training nga y'amaanyi nnyo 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 nnyo. Ekyandeetedde ekyo goba omuntu w'emmundu nga sirina mmundu bosa mukwano gwange yandabi yabadde ne training y'amaanyi nnyo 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 nnyo. Ekyamuleetedde okugoba w'emmundu ono lwakuba nti bosa mukwano gwe. Tukimanyi nti abalabe baffe be batubeera okumpi ate batumiza omusu. Guy bwe tudda mu kunoonyereza okutuufu olina kubeera mabega mitala amayimbwa nga nennabugi si mufungize nga tolina woolabirako wadde akatuli okula ku munyenye. Otegera otya omuntu nti yabadde ne training? Tosobola kumanya omuntu alina training gwe, kubanga bw'olaba omuntu nga alina, kitegeeza you are more trained than him. Katugambe nti kambwe mumanyi emipiira bingi, Man U oba Man U ne Manchester nga zeekutte, okumanya esingako gye waayo amaanyi egifuntula, gikuba n'egiwangula. Kati gwe bw'ogamba nti oli yabadde ne training y'amaanyi ate gwe n'omuwangula, gwani mpozi ssebo? Yabadde ne training y'amaanyi, gwe wabadde naki? Just a mere boda boda rider, gwe wabadde ki? Era njala sooka kukubuuza, bw'oba nga wagobye omusajja newegattibwako n'omulala, omusajja n'ayimirira omulundi ogusooka n'aggyayo emmundu n'agikutunuzaamu, n'amala n'agizaayo n'asimbula, n'addamu n'apaakinga, ye kennyini n'ajja n'akwataakinga. He was the first person to attack you. Yakoze counter attack, akwataakinga, ajja gwe mu bulago. Ayina emmundu, ajja ye yasoose okujja okugwa mu bulago. Tukyagenda mu maaso. Mu COVID. Kati bwe nalabye nga bamumaze omukuba amasasi, nadde sina kyakukola, nange ne neewaayo oba nfa nkole ki, nfe. Naye ekintu kye yankolera mu COVID kyansingira n'abantu ab'eŋŋanda zange abaani, kubanga yasobola okumbeererawo. Kati nange bwe buvumu bwe namugobye. Era bwe namaze okukwata oyo omusajja nalaajanye nnyo, era abantu babaddewo, temumutta, temumutta, tumuleke tufune information. Abantu ne bagamba twakoowa, kasita alina ekizibiti kya mundu, ate omuntu gwa ffenna ffenna tumukola ki, tumumanyi. Bw'abassa omuntu naffe katumutte. Nendaajana nnyo, era oyo omusajja yasigaddemu akalamu. Obuvumu bwonna bavudde ku nze, nti n'ebimu bankubye nga ntaasa baleme kumutta, naye ng'abantu ekyokukola tebakola ki, tebakirina. Then ne munnange omulala ne bagoba oli eyo bamutuuseeko ne bamutta. Naye ono nalwanye nnyo nga tebamutta. Yensonga lwaki olaba yasigaddemu akalamu ne poliisi we yajjidde. Abaddewo wali Lwansa yankubidde ejjambo nga tannaba kufa. Ladies and gentlemen, ono operative tabamalira budde, ono operative. Kati bwe tuvaawo katugende ku mukama we nga amwebaza omulimu gwe baakola. Njagala osooka otunuulira omwami ono. Njagala osooka otunuulira omwami, body language, facial expression, engeri gy'ayimiriddemu n'engeri gye yakuttemu ka medal. Sooka otunule facial expression, body language n'engeri gye yayimiriddemu ng'akutte medal eyo. Oyo si boda boda wa bulijjo, no, ono operative. Ono operative wa Semwayi. Ono si wa boda nga ye bw'agamba, no, ono operative naawe. Awo tuvuddewo, katugende wano. Njala kuzannya ka video kano nga bamuwa omudaali. Ate ne gurupu yammwe ya boda boda zammwe ngenda kubayamba, kubanga mukoze ekyobuzira. Neyanza. Ekyalo kyonna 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 kitegedde, naye osobola okola noonya bannamawulire. Okoze ekyobuzira. Naawe ofuuse omunansiko nga nze. Kati bagenda kukuweereza. Kati omuntu wa bulijjo ne bamutwala okusinkana Museveni, bw'aba ayimiridde bw'atateeka mikono mabega bw'ati, agiteeka no mu maaso nga bw'ogi, ne kasitobera ku atiizi, automatically is an operative. Kasitobera ku atiizi bw'oti, you are an operative, you are trained operative. Kasitobera ku atiizi bw'oti. Njala mudde mutundi omwami ono Body language n'ebikola byaddaako kuba emikono yose n'agiteeka wano, najjukira nti ali ne mukamaawe, n'addayo ku at ease. At ease kiba kitegeeza nti emikono gitadde mu position y'emu wano ku magulu, kitegeeza waba you respect your boss, kyekiruyita at ease. Njala kadda mukaza musooke mulabe ebikola byadda akola, mujja kulanga azzeekwa a normal person nga tamanyi protocol y'amagye naki. Emikono oyinza ogiteeka wano oba oyinza ogiteeka in the respect ne nga you just a civilian, a trained soldier oba operative kasita abeera ku at ease, don't ask yaani. Tubula mu train baga nti at ease. Kankabaddiremu wano mukategeere bulungi nnyo. N'agamba gurupu zammwe eza boda boda, ono yabadde omu yakoze omulala, ate gurupu za boda boda ziri mmeka? Njala mutune body language. A normal person nga civilian bw'aba agenda kusinkana omuntu omukulu, emikono gye bw'agiteeka wano oba ogisibira mabega bw'ati, kasita omuntu ateeka emikono ku at ease bw'ati, abeera trained operative ku at ease. Kati mudde mutumanyire musinike ebinnyo wano, kankadde mubutereevu bulungi nnyo. Ate ne gurupu yammwe ya boda boda zammwe ngenda kubayamba. Lindako nkaddemu wano. Wait a minute. Ate ne gurupu yammwe ya boda boda zammwe ngenda kubayamba. Kubanga mukoze ekyobuzira. Awo yasoose awo n'ajjukira nti ali ne boss, n'addayo ku at ease. Omulaba? Awo anyumya naye era wano wennyini agenda kuddayo ku at ease, bw'amala okuexplaininga agenda kuddayo ku at ease. Ekyalo kyonna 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 kitegedde. Naye ky'oba okola noonya bannamawulire. Okoze ekyobuzira. Wuuyo azze ku at ease, mumula bulungi nnyo. Kati bagenda kukuweeza omudaali. Omudaali wali guwuddeko. Ladies and gentlemen present, on behalf of the Office of the People of Uganda, to all civilian activists who have contributed, on the 25th of February of this year, Mr. Katabazi arrested the assassins of late Engineer Daniel Bosa, the clan leader of the Ndiga clan, and the proprietor of Transa Electrical Services and Contractors. He was shot a few meters from his residence in Lungujja in Kampala City. Mr. Abdu Katabazi, with help of other residents, pursued and intercepted and disarmed the assassin. He also urged the angry mob not to kill the assassins in order to have the incriminating evidence intact and for justice to prevail for the murder of Engineer Bosa. In line with the National Honors and Awards Act of 2001, as amended, His Excellency the President of the Republic of Uganda confers the Nalubaale Medal on to Mr. Abdu Katabazi for exhibiting exceptional courage and heroism, regardless of his personal safety, in attempt to apprehend the criminals who are armed and for countering them not to escape after the murder of a senior citizen, late Engineer Daniel Bosa, the head of Ndiga clan. Tulina bahiro bangi mu Uganda abakoze bye bakola. Waliwo n'omwana oba Namaganda, if I'm not mistaken, eyataasa banne mu muliro ogwayokya essomero ly'e Buddo, n'abaana bangi nnyo, n'abantu abaataasa ono omutoolo w'Omuganda Apuuli nga bagudde mu eryato ligudde mu Lake Victoria gye bali bagenze okwepicha n'okunywa omwenge, abali stewing bonna abantu aba tekuli n'omu yafuna mudaali. So kati bantu bangi abakoze ebintu ebiri extraordinary. mu ggwanga batafunanga medal, but from nowhere within 2 days mumututte ebintu mukola byonna bibalabisa bulabisa kubanga mulina cow mentality. Please muleke kubuzaabuza bantu. Mission mwadde mugimugale babagamba nti 60% Mmenge ekirinamu, 40% Ssemwayo mulimu egumanyi bulungi nnyo. Okitegeera? Kati yensonga lwaki mugenda mukwatakwata abantu, mwagala kubuza evidence, naye ffe tujja balabisa. Mumugende mu maaso nga mutta. Katugende mu maaso. Oyo mbadde njala mulabisa n'abantu bonna abantu bategeere. Kati njala tegeeza eggwanga nti mwenna abalina abaana bammwe abali mu makomera, nyongera obategeeza nti abaana bammwe basinga obungi muyinza obutaddamu balaba olw'ensonga abaana bano bafiirayo. Wetwogerera essaawa zino, amakomera agasinga obungi mu Buganda emmere yaago erimu obutwa, era nga on average buli kkomera olunaku baziika abaana batali wakati w'omunaana ku 10 mu makomera gonna. Buli kkomera eno njogera ku Luzira prison yokka ne Kitalya n'amakomera amalala. Ekisinga okutta abaana bano, emmere gye babawa eri contaminated n'obutwa, babagema phosphore, babakuba amadagala amafu okuba nti babatta mu nkola ey'ekitta mpola. Era njala bategeeza nti mwenna abaana abali mu makomera, si buli musibe gola mu kkomera nti musibe, aa, abamu bambega. Ku basibe 10 abeera mu makomera oba mu cells, 8 muli basibe, 2 babeera bambega nga bafuna information ogijja mu makomera ogizza eri bakama baabwe okutegeera mission zemuliko nabaani abasigadde ebweru. Ekyo nakyo muze mulina okukimanya. So mutegeere nti abantu abo abaana bamwe bafiira mu makomera, naye tebasobola balaga nti gundi yafudde olw'ensonga nti abaana bano babawa emmere enfu n'okubawa eddagala ery'okubagema, nga baga nti babagema hepatitis B, naye nga vaccine gye babakuba ya butwa. Abaana bano bafiirayo mu makomera, naye teri n'omu alanga nti omwana gundi yafudde oba ki, ti omwana agenda kudda. So ekyo nakyo mukitegeere. Kati buno bakanjala bugende bajjajjaffe ab'ebika by'Abaganda batali nsowole, njala bugende eri abalangira n'abambejja ab'ensonga ne bannayuganda mwenna. Nina information entegeezezaako nti akabinja k'omusajja gwe bayita Kale Kalekezi Kayihura kaweereddwa task ey'okudda mu buto okutandika okusanjaga abasajja n'abakazi naddala abalemedde ku nsonga za Buganda. Era kino kigenda mu maaso ng'akabinja kano katandise okukola omulimu guno. Akabinja kano kadde kabulako abantu ba Kayihura abassi abafulumiziddwa mu kkomera. Kuno okuli Nixon Awesigire eyayimbuddwa mu kkooti y'amagye oluvannyuma lw'okumwejjereza emisango, n'abalala babiri okuli Ernest Muhangi ne Kano Ndahura Atwoch. Bano badde bavunaanyizibwa emisango gy'okuba nti beenyigira mu kutta n'okuwamba n'okukukusa Abanyarwanda mu kabinja ka Boda Boda 2020. Kati akabinja kano kavuddeyo konna nga ne mukama waabwe wali mu service. So ntegeezeddwako ntegeeze ke kano wano, ntegeezeddwako ntegeeze bajjajjaffe ab'ebika bya Buganda abataka abatakolagana mayiga, abalangira n'abambejja n'abasajja abamanyi byafaayo, mwegendereze nnyo akabinja kano kagenda tandika okuyigga omu ku omu. Era bwe mbagambidde nti ab'enkima mugende mukebere ku jjajjammwe, era n'essaawa yonna ayinza oddusulamu akaba kubanga n'ekimuluma tekitegerekeka. So jagadde mbategeeze nti akabinja kafulumye main kalina kujja buli Muganda yenna akyali resistant ku nsonga eyo. Ensonga endala, mwenna bannyinaze abali mu Middle East abagenda okukola, bemuyita bakadaama, babayita bakadaama, mubeere very careful nnyo. Ku baana abadde bajja gye buvuddeko n'abalala bakyajja, bwe bayingira abaana 10, 3 bakozi ba ISO ne CMI. Bano balina mission gye balina okutuukiriza mu mmwe. Muyinza okutandika okukutuka ekikutuko oba okubuzibwawo mu mawanga gye muli nga saawudde mu ggwanga ki, ne mmwe ne batagetinga nnyo Saudi Arabia, batagetinga nnyo Qatar, batagetinga nnyo ne United Arab Emirates, zonna Emirates zonna. Era obutwa bungi nnyo e Dubai, abantu bangi bafiira e Dubai nga tewali ategedde. Ba operatives mwe bali, abaana abawala nga bajja nga ba maids, abalala bajja nga ba waiter, n'abalala bajja naye nga mirimu gyabwe gya kusaasaanya butwa. So mwenna bakadaama oba shagala, mwenna mbategeeza mbeere careful nnyo abantu bemutamanyi bemudiringa nabo. Mulimu aba ex aba ISO ne CMI abazze obakolako emikolo, so mbeere nga mukimanyi bulungi nnyo olw'ensonga nti emirimu gino bagenda gikola nga tebesiseemu olw'ensonga nti bakikola. Alright, njala tugende ku nsonga endala. Buno obubaka njala bugende eri mwenna Abanyarwanda abagufudde omuze okumanyira eggwanga Uganda, nga mulowoozesa abantu nti muli ba mugaso nnyo okusinga Bannayuganda bazaddwa mu nsi eyo. Ndowooza mwandibadde mutuuza entwingiri zammwe wansi n'engalabi zammwe ne mwekkakkanya. Abanyarwanda abaasooka mu Buganda ne mu Uganda baali bakkakkamu nnyo era nga tewali abalinako buzibu. Ne mmwe muleese akamanyiiro ne fuutirizi mu myaka gino olw'okuba nti mulina emmundu n'amateeka ne mugabuuka. Mu kawaayiro ka ssemateeka afuga okutambuza n'okuyingiza abantu ne Bannayuganda be baani mu constitution ya Uganda, kakutegeeza bwe kati: omugwira yenna ng'oli mu Uganda nga tewazaalibwa mu Uganda, toli Munnayuganda. Omugwira yenna nga wazaalibwa mu, oba kankiddemu nti omuntu yenna nga muzaddewo si Munnayuganda nga mugwira, ne bw'akuzaalira mu Uganda tofuuka Munnayuganda kuba ne muzaddewo mugwira, n'abaana b'ozadde babeera bagwira. Etteeka liri loud and clear, lisoma nti omugwira yenna mu Uganda toteekeddwa kuba nti ofuna obutuuze n'abaana b'ozadde babeera bagwira. Kati mukulu Frank Gashumba n'akabinja kammwe ekibalwanyisa ennyo n'okwefubutika ku Bannayuganda, mukimanyi amateeka bagasoma. Kino kituzaayo Museveni naawe kennyini okimanyi nti taata wo si Munnayuganda, taata wo Munyarwanda. Kitegeeza etteeka lyekwata Azuero Janet, Azuero Didigi, Azuero mwenna Bagashumba, kuba kitaawo yali foreigner, naawe baakuzaala oli foreigner, so mumanyi kye mudiringa nakyo. Etteeka liri loud and clear. Muzadde wabeera foreigner, naawe omwana gw'azadde mu Uganda obeera foreigner. Mukimanyi bulungi nnyo, mukitegeera bulungi nnyo. Okubeera citizen omunnansi olina okubeera ng'oli ki? Nga muzadde omunnansi, naawe olyoka ofuna obutuuze. Kati mugende empola, amateeka mugamanyi. Mwenna mukimanyi, ba Frank Kajiji mukimanyi, ba Sam Kutesa mukimanyi. Amateeka ga loud and clear, era mutumanyire empola. Ninde mukatono wano. Kati kambanyonyere kintu kye ssaabanyonyodde wali mu ddakiika zino entono tukitegeere bulungi nnyo. Nabagambye mu Uganda mulimu kye tuyita organized crime ne organized criminals. Kati mu organized crime gy'emisango egiddizibwa nga miteeketeeke bulungi nnyo, gamba ng'okutta abantu nga kuteeketeeke bulungi nnyo, obufere, obubbi bw'ettaka na buli kimu kyonna nga kyonna kiteeketeeke bulungi nnyo. Ekyo tuyita organized crime. Bw'ogenda ku LC1 tagenda kuyamba, ogenda ku LC2 tagenda kuyamba, ogenda ku LC3 tagenda kuyamba, ogenda ku poliisi tegenda kuyamba, ogenda mu kkooti tegenda kuyamba, kubanga Kino ekintu omusango okuguza n'abaguza bateeketeeke, kubanga kye bayita organized crime. Bagenda okuzza omusango nga muteeketeeke bulungi nnyo. Yensonga lwaki bakubbako ettaka, poliisi era sino ogitegeeza n'esula bwannagamba, n'ogenda ku poliisi n'esula bwannagamba, n'ogenda mu kkooti ne besula bwannagamba. Ekyo tuyita organized crime. Kati organized criminals beebo abazza emisango nga beeteeseteese. Kati mu organized criminals Museveni mwali, is an organized, a chief organized criminal. Muno mulimu courts of law ezijjuddemu abalamuzi nga nabo bali mu kabinja kano. Poliisi mweri mu kabinja kano. Abasawo mu bubinja buno mwebali nga nabo benyigira mu kuzza emisango nga miteeketeeke. Mulimu bannaddiini. Weebuuza munnaddiini okujja okusirika ng'abantu battibwa, ng'akimanyi battibwa, enguzi ziriibwa, abantu bakola kibawandwa nga tayogera kiki. Is among the organized criminals abateeketeeke. Yajja okusabira Museveni ng'akimanyi Museveni mutemu. Yajja okugamba nti Museveni abeere okubanga aterezza eggwanga ng'akimanyi nti eggwanga ki. Tugenze ku ba politicians nabo nga bakola ekigambo kyekimu, bali mu organized crime group eno nga mwebali. Tugenze mu beyita b'ebitiibwa nga nabo mwebali. Owoza kwekuba nti kangende ku gundi anyambe nafunye ekizibu kubanga wa kitiibwa, agenda mukubira essimu tajja gikwata, oba agenda kuwuliriza ensonga zo. Bw'amala oziwuliriza, olumala oziwuliriza aga nti tunaalaba, okuddamu okubira essimu nga takyasobola gikwata oba nga akyusa olulimi. Is part of the organized criminals. Yensonga lwaki Wasanja Kalu Charles Peter Mayiga yeegasse mu kusindiikiriza n'okuwagira ebikolwa eby'obufere n'eby'obuliwenguzi mu ggwanga, kubanga naye is among the organized criminals abali mu Uganda, abali mu Buganda. Ndoza kibanyonyodde bulungi, mukitegedde bulungi nnyo. Kati organized crime ne organized criminals babeera above the law until gwe munnayuganda lw'osituka owambe obuyinza buddeyo ku ssemateeka w'amateeka n'ebiragiro ffenna kye tulwanirira. Naye bwe tunaaleka organized crime egende mu maaso, tuleke organized criminals nga bafuga eggwanga, jjajja bagenda tutta, bagenda kutwala buli kye tulina, bakitwale nga bakimanyi nti bakitwala lwakifuba. Buli muntu kyova olaba Gashumba badefendinga Museveni, ba MP badefendinga obubbi, bannabyabufuzi badefendinga obubbi, bannaddiini badefendinga obubbi, abeeyita bitya badefendinga obubbi, parliament ejjuddemu ababbi, buli wamu waliwo ababbi. Abo kye tuyita organized criminals. They are well organized and connected. Okitegedde bulungi nnyo. Yensonga lwaki Bugingo asobola okutta omuntu n'asigala ng'obujuzi muluma ng'atambula. Firiri najja nawumula n'okuwuma nga tewali amukwatako. Ninga omuntu yamusse kubanga is connected ku crime eri ku group y'aba criminals abali organized. Kati mwe abatali mu organized crime nga mwagala mukozesa amateeka, y'ensonga lwaki abaana ba NUP battibwa, bawambibwa, basibako emisango gy'obuyeekera n'egyokulya mu nsi zaabwe olukwe. Ndowooza ofunye enjawulo wakati awo, kuba mbadde njagala basomesa ebintu bino mbitegeere wakati wo organized crime ne organized criminals. Kati tudiringa n'ebintu ebibiri. Bannaddiini mwebali, bannamateeka mwebali, bannabyabufuzi mwebali, chairman Osuwan mwali, bapoliisi mwebali, bano bakatikkiro mwebali, buli wamu bonna mwebali, bali bali bati. Uza mukitegedde bulungi nnyo, kibanyonyodde bulungi nnyo. Ye Uganda gye tulimu olwaleero. So don't be surprised okulanga Mayiga defending Mpuuga. Don't be surprised ng'eyita lawyer adefend, naye nga lawyer means a practicing amateeka gateekebwe mu nkola ng'ate a promoting, a defending omusango omuzze nga bwe guli. Kati abatali mu organized crime, Uganda Law Society get no ensimbi Mpuuga azifuna mu bukyamu mukyamu. N'abavudde bonna ne bakoneni nga bamanya amata, abo tebali mu organized crime. Kati abali mu organized crime mulimu ba bloggers bawase najja nayogera ekigambo nga takirinaako mutwe n'amagulu. Or is among the organized criminals. Mukitegedde bulungi nnyo. Bafuna ne bapalapase ku social media ne bajja ne boogera ekigambo n'akuteekako omugambo omunene, kubanga bano abamala okubba bagamba kati tujja kufuna ba PR abagenda ku social media boogere kino na kino na kino na kino. Najja n'ateekayo ekigambo n'asirika. On daily basis bo gwe mulimu waabwe ababuloga ba NRM, kubanga badefendinga organized criminals abali mu gavumenti. Muza mukitegedde bulungi. Kuba njagala mbasomesa ekigambo kino mukitegere, mumanye kye mudiringa nakyo, babasinga omujumba temukitegere. Ate ero si tanyambye, poliisi tanyambye, ate nakubidde chairman LC tanyambye, chairman LC tanyambye, MP tanyambye. Those are all organized criminals. They are connected. Ogenda otuukayo nga father akwefuulidde, musosodoti akwefuulidde, wa poliisi akwefuulidde. Okitegeera? Kubanga bali mu kagurupu ako. Okitegeera? Bali mu kagurupu ako. So yeyo ensonga. Ndowooza saagala bamalira budde, njagala vidiyo eno ngikome wano. Tusinkane ku Lwokutaano, ssaawa zijja kuba 2 ez'akawungeezi. Bwe kuba nga kwe kusiima, ebisigadde tujja biwuliriza ku Lwokutaano. Ndowooza byebyo, ebisigadde tujja biwuliriza ku Lwokutaano, kubanga nnamawulire mangi ate obudde bugenze, naye nga buli omu ategeere ki ekigenda mu maaso mu ggwanga, mutegeere bulungi. N'olw'ensonga eyo, Mukama bankumira takumira mpeera, tusikale ku Lwokutaano ssaawa 2. Naye nsiima nnyo byonna bye mwakoledde. Mukama bankumira takumira mpeera. Uganda mulina ogironda by all means. Nga nfundikira, abataategedde ebigambo bya pulezidenti byagambibwa ati bwe kuba nga kwe kuyimirirawo ku mazima, ku lw'ekibiina n'amazima ge nnyimirirako, nzikiriziganye n'abaagala okwawukanako nange oba ekibiina okuyulikamu, naye nga nsigadde ku mazima. Yakkiriza kubanga akimanyi abasajja baadiringa nabo badde abamanyi. By the way, for your information, President buli muntu amumanyi, amuliko ne byasuubira okukola ne byagenda okukola. Just asirika busiisi n'alinda time, but he knows each and everybody and their mission. Bonna abamanyi. He knows each and every body and their mission. Bazimanya, azimanya, asirika busirisi. Okitegedde? So bano abantu baali balina mission nga balowooza nti bannayuganda tebasobola kufuna abantu boogera byabufuzi na kubyogera. Yensonga lwaki twabeera ku TV e Kampala ne ku radio nga tulyako abantu 8 bokka batuzannyira ebyobufuzi, kati abaana basobola obyeyongerera. Kati ye challenge gye balina abantu bano. Luli babeeranga nti radio okubeerako gunne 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 basobola otwogera. Kati nowadays buli mwana akwata essimu n'awaayo ensonga ze n'azirizoninga. Yensonga lwaki kati buli muntu ali mu panic, kubanga buli muntu asobola okweyogerera ensonga zino. Okitegedde? Kati ye challenge balina abantu bano. Ekirala nga nfundikira, nabagamba abantu abavuma oba ng'oli akuvuma, eyo si eba solution. No, mu nsi engunjufu omuntu mu challenging ne information, kuba bw'onoowemula information tagenda gifuna. Tochallenginga muntu nakumuwemula oba kumuvuma. No, omuntu mu challenging ng'omuwa information oba answers, kuba bw'onoowemula tagenda tegeera, kuba ne information tegenda tambula. So abasajja ba NRM n'abantu abalala bakozesa okuwemula, ekyo tekigenda kuggyawo fact nti ensi eri mwagala kutta bantu mubamalewo. No, tekijja kukola. Okitegeera bulungi nnyo. So kati omuntu akozesa okuwemula ng'ovuma omuntu ng'omuwemula, nno tekigenda kukola. Vaayo defending ekintu ng'olina facts. By the way, ebintu byemwogedde ku Kyagulanyi bingi. Black mail propaganda ne bukimbyo kyonna. Kyagulanyi alina obuyinza obusobola okuwabira omuntu amukolako defamation, naye is a politician, abaleka ne mwogera ebigambo ebyo. Naye kati gwe lwaki ate ffe aboogera ensonga entuufu ez'eggwanga ate mutunoonya mwagala mututte nga mumwogera ebigambo bikyamu ku Kyagulanyi n'asirika era nga talina gwawaabira, ne mujja mu inbox z'abaana ne mubatiisatiisa? Lwaki mukola ekintu ekyo? Bwe muba nga muli ba politician. Imagine minister najja n'ateekawo ekigambo ekikyamu ku TV n'atambula n'agenda teri amuvunaanya. So ngenda basaba ekigambo kimu kye njagala. Abantu bano tubawe ensonga ezesimba ezetulaga nti kino kiri ABCD, as simple as that. Towemula muntu. Towemula muntu bw'ono omwemula tagenda kutegeera ky'omugamba. Tewali kintu kisinga kuluma muntu ng'omugambye amazima, kimuluma nnyo. Kati bw'ono omwemula nti olinga kino tagenda kumanya, mugambe nti this is this, kino kye kituufu. Saga yonna egenda ku social media kubanga president yagambye nti ssente zaafunibwa mu bukyamu, tewali tteeka mwe zaayita. Kati ekyo kirumya abantu bangi nnyo. N'emirambo egyali gyafa nagyo givuddeyo okudifendinga kubanga nagyo mirambo girimu organized crime. Omanyi bwe mbasomesezza ebintu bino ebiri mbadde temubitegeera. Sooka weebuuze ekintu kyabadde nti please return back the money or resign and apologize to the public. Nga bagamba ani omuntu ogu. But ka group konna aka DP Bloc abaali baafa ne tubaziika n'abagenda okulima emmwanyi nga Kasibante Moses, simanyi Odongo Otto, bani bonna kubanga bali mu organized crime. Kyembadde mbagamba nti ekigambo organized crime ne organized criminals babeera omwo nga basirise, babeera nga sleeper cells, bava buvi kujja kudefendinga kintu kya bubbi. Kyenjagadde musooke mutegere mu kintu kino. Konna akabinja konna mukalabye. Kati kansooke era nga nfundikira. President yakutte omulambo. Bulijjo abamuga ku kyalo kuno kuliko abasezi. Naye olw'okuba ye asula mu kalina, abasezi babeereyo nga tabawulira. Kati kye yakoze, n'akwata omulambo n'agusuula mu luggya. Kati abasezi baavuddeyo, buli musezi yenna gw'amanyi ne gw'atamanyi, buli omu yazze ayagala kukula ku mulambo ogwo, beesunga okukwata ku mulambo. Kati ye yakutte omulambo n'agubasuulira awo. Buli musezi yenna yavuddeyo. Ate abasezi bakyava, mugenda kulaba abasezi bangi nnyo ba organized criminals nga bazze kubanga baagala kulaba mulambo ogwo, balwanira mulambo bonna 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 bonna. Naye nga amazima gasigala maki? Amazima gasigala mazima. Bwe kubanga okuyingira mu ggulu boogerayo mazima, nga Bayibuli bwetugamba, guys musigale ku mazima. Okuyingira mu ggulu si kuzimba kereziya kuwa birabo ng'oli mufere. Okuyingira mu ggulu tekitegeeza nti ogenda kujogera ebigambo ABCD nga toli ku mazima. Bwe kuba kuyingira mu ggulu nga boogera mazima, mwogere amazima, mugabuulire abantu. Bwe tuba kugenda mu ggulu, A is A, toddira E gifuula Z. No. Mubuulire abantu amazima. Mwagala nnyo okugenda mu ggulu, temwagala kufa. Mu ggulu tegendayo bakozi babikolobero, egenda bantu batuukirivu. Lwaki ogaana okukola ekyobutuukirivu ate n'opromoting ekyobuyaaye? Ompulira bulungi? President bulijjo amugamba nti wano ku kyalo lwakuba osula mu kalina munnange, naye tusula bubi, abasezi basula badduka emisiri. Ko ehe, naye nze sibalaba. Naye yafunye omulambo n'agusula mu luggya lwe. Ehe, buli musezi yazze. Abasezi aba PhD, aba degree, aba masters, aba certificate, abataasomako, abaali baafa, abaava mu byobufuzi bonna bazze badda ku mulambo. Bonna ye bamugamba nti wano waliwo abasezi nga nze nsula mu kalina ne mbagere sirina kye mmanyi nze, ate omusezi asobola okuwalampa. Naye kye yakoze naga naye banneiba nga bakomplaininga nnyo ku musezi bano. N'afuna omulambo n'agusula mu luggi. Maama, abasezi bazze bayitirivu. Nakati abasezi bakyajja. Oyo gwe bayita Kyagulanyi. Naye nga nze nali nabagamba dda nti abo bonna basezi. Nga bano Lumbuye Lumbuye alimbiwa nti abo basezi. Balya ne musezi, balya ne musezi omukulu oli ssaabasezi. Nga Lumbuye alimba awayiriza abasezi baakuno. Nze nabagamba n'abasajja basezi mbamanyi. Kati mwategedde abasezi bonna bajja kuvayo mpola mpola. Naye nga ekigambo kiri nti etteeka lisoma ki? What the law says. Etteeka lisoma sente zitayise mu mateeka ebanguzi. Temwete, don't explain, temunnyonnyola kirala kyonna. Etteeka lisoma ki? Ti sente zitawandiikiddwa mu tteeka ziba zimenya mateeka. Kyekyo kyokka, tewali kirala kyonna. Naye omuntu bw'akugamba munnange sente wazitutte wakkiriza nti ye, ate ggwe bwe bakugamba kola ABCD mu meeting n'okkiriza, n'otuuka ebweru ne weekyusa, kitegeeza tuli muntu mulamu. Kitegeeza tuli muki? Tuli muntu mulamu. Mukkiriziganyiza nti munnange ABCD. Neggo bw'ovudde mu lukuŋŋaana okoze byo. Nakano kankabajjukize. Mukulu Sseggona Lubega, lwaki nkugamba osirike? Oli munnamateeka amanyi amateeka. Okimanyi nti omusajja yazizza omusango. Naye ate oyogera ebintu ebyawukana n'amateeka. Okimanyi nti bwe baali bagenda okukyusa luupu, gwe Sseggona Lubega ne musajja wo oli Muwanga Kivumbi temwalina na kulangirira luupu mupya, ne mufuutuka ne mudduka. Era mu meeting babayise mufune ekyokusalawo ku musango gwa Mpuuga, era temwazzeemu ababiri. Kitegeeza era muli mu kagurupu k'abasezi nga mukolera omusezi ojjoza, mukitegedde. Abantu bano babayita mu kulonda luupu omupya, kasita bamanya nti wabwe si yayiseemu, video gye bakwata benzi ne badduka. Bwe babayise mu kukola resolution ku kiki bagenda okukolera Mpuuga naki, tebalabiseeko mu kagurupu kaabwe. Kati President mwagala akole ki? Mwagala akole ki? Ate na kino kankibage nga nfundikira. Teri wa kitiibwa nga teyewa kitiibwa. Abasajja abali mu Buganda ne mu Uganda baweebwa ekitiibwa. Taliko likodi yakukozesa ofiisi y'ekabasanya baana ba buwala. Taliko likodi yakubba ttaka. Taliko likodi yakuganza bakabasajja abatuyita ab'ekitiibwa. Omuli Joash Mayanja Nkanzi omugenzi, Mulwanya muli Ssemwogerere, Jebbi Walusimbi n'owekitiibwa Dani Muliika. Abasigadde Mmengo tekuli wa kitiibwa kubanga muli babbi. Mukozesa ofiisi zammwe okukabasanya abaana abobuwala. Mubbye ettaka lya Buganda. Muli corrupt, mukola buli mwagala kitiibwa ki? Tevayo muntu agamba nti Mmengo waliyo ow'ekitiibwa. From today onwards teri Mmengo wa kitiibwa n'ogu. Abaasigala Mmengo nga bakitiibwa bali abantu aba Mulwanya muli Ssemwogerere, Jebbi Walusimbi, Dani Muliika. Abasigadde abaali ab'ebitiibwa baavaayo nga beekengedde, abaliyo bonna tekuli wa kitiibwa, no bonna babbi ate nga baakabano. Mbagaye bayingirayo mu sisitimu ya sipiika Ssemajjege weyayingira omusajja omunyarwanda gwe bateekayo. Museveni n'amuwa tasiki y'okusimba Abanyarwanda nga bagenda babasomesa Oluganda, babasomesa okulanya, okutambula ng'Omuganda, obulombolombo n'ennono, kati balyoka bavaayo. Kati if you want to know nti ono omusajja si Muganda, munyiize, ojja kutegeera ebigambo by'ayogera. Ekyokubiri, Omuganda origino nakabala talina kintu kye bayita resistance. Bw'aba akoze ensobi era yeewumbako. Omuganda omutuufu bamuyita muko weewumbeko. Nkyeddamu, Omuganda omutuufu ani amanyi akaddo ke bayita muko weewumbeko? Kasita okakoonako obuntu bwe bupaba nga kawumbako bulungi nnyo. Naye Omuganda eyeeyita Omuganda ng'alinga ekikola ky'ekigaaga, oba ekikoola kyegundi kyejjuuni lya bwayisi, amazzi ne bwe gatonnyako gayitako buyisi, oyo si Muganda. Omuganda omutuufu ye muko weewumbe, olumukoonako bw'ati nga yeewumbako. Naye omusajja ne mwekazanga abasazi b'ebyayi ku kkubo, n'oyogera ebigambo bitakwatagana ng'omanyi wakoze omusango. Kale Mukama bankuumire, musule bulungi, tusinkane ku Lwokutaano. Omuganda aba n'ensonyi. Wosanga omusajja yenna nga talina nsonyi, nga reasoning capacity ate tekeebulizaayo, kali akakawo mentality tekeebulizaayo. Buli lw'osanga omuntu ng'alina ka resistance ne bw'aba akoze omusango nga tatya, nga bw'aba muwa omuzindalo okwogera ayogera nonsense, tobuuza waawa. Era katubamanyi mwenna mwayingira ddi. Teri kitiibwa mye. Omubbi tebamuwa kitiibwa, omubbi bamukwatira mu katale emiggo. Nkiddamu, mukube buli mubbi yenna ku social media. Kati mbalagi mbale sinabasaba kubakuba, kati kanfundi mukwate buli muntu yenna omubbi, mukube ku social media, oba kyetaaga mujja mu ngoye oba kimumukube. Kati nze mbasabye ennaku 2, olwali Lwokusatu, Olwokuna, Olwokutaano, wenaddiramu mukube buli kimu kyemwagala mukimukole. Sente zaffe zamuwa musolo, abaana ffe kibajja mu Uganda teri mirimu, sente zandibadde zikola amakolero ofunamu emirimu, bakole baleme okufiira Saudi Arabia oba Dubai, bano bennyini bazibba. Kati mubakube mpaka kuwulira bubi, mpaka kuwulira bulumi ku ggumba oba busomye okuyiika, mubakube. Singa twafuna dde obukulembeze obupya, bano abasajja sente baazirya ne balya Victoria ffe mutojja kuti sente bazirya. Mubakube, mubakube mpaka kuwulira bubi, mbakube mpaka kuwulira bulumi ku ggumba oba kuyiika busomye mu ggumba, mubakube. Sente zammwe, that is your fucking taxpayers money, mubakube. Anti bawoza nti babitiibwa ng'ate babbi. Teri mubbi aweebwa kitiibwa. Bw'oza kibakubbako essimu okuba enduulu, lwaki bakubbako essimu ogoba omubbi? Era omubbi bamukuba miggo mpaka lwafa, bamutwala ku poliisi awaayo enguzi n'avaayo. Mbakube. Mukama bankuumire.